Everything shows you want to give up, and I can feel your pain and your grief and your fears and all your frustrations. But you got to be strong. Never let your troubles knock you and keep you down. You got to rise up. Think about tomorrow and look beyond your fears. There are days when the sky's not blue and everything is a sign of doom. Trust in God and believe in Him. Trust in God and believe in Him. All right, ladies and gentlemen, we want to welcome you to the very important activity. We apologize, we are starting late. The weather changed things a little. We pray that the rain ceases so that we don't get any further interruptions. I will start with the anthems. Let me invite our Deputy Secretary General, who's going to lead us through the anthems, the Honorable Aisha Kabanda. My President, one, two, three, and then we shall sing together. One, two, three. Oh, you come down. We lay off your sandal hand. United free for liberty. Here we always stand. When struggle is over, we shall wear the victor's crown. We shall wear the victor's crown. When the struggle is over, we shall wear the victor's crown. In the name of you, you are our hello. We are not in there. People power, our power, our power. People power. NUP, everywhere. Chagulani, ra, ah, cha. Okay, please be seated. On November 18th and 19th of 2020, dozens of Ugandans were killed by the regime. You remember when our leader, the Honorable Chagulanyi, was arrested in Luuka, protests broke out, Ugandans demanding for his release. And the state went on a killing spree and killed several people. And as far as we are concerned, these people have never gotten justice. The families of the Ugandans who were killed have not gotten justice. And we today still demand for justice for these people. Because it cannot be okay that people are killed and we move on. Because what that means is the state will master that, okay, so we can do this and there's no qualms about it, so they will do it again. So we are here, one, to remember those Ugandans who were killed, to pray, because the family members are here to encourage them, and to stand with them in their demand for justice. Because as a party, we continue to demand for justice, but the people who need justice more are the family members, are the parents of these young people, are the husbands, the wives, the siblings, the children of these people who were killed. So we invited them to join us today so that we, together with them, demand justice. And that's something that is not going to stop. So I want to appreciate mwebale mwena abaze tujukira bannaffe abati wange nakuzo mwezi 18
nekumina muenda November bili ya bili uwechitiba president wafe ya kuwati weruka bana Uganda nebatani koku wanja atebwe government yeno ngeita mbasiri kalibayo nebata abantu abawirira ddala newe tuwogerera famili z'abantu bano zifunanga bwenkanya tutuze wano ku nsonga eyo natugamba nti twagala bwenkanya ku bantu bano abattibwa ababatta gavumenti ebamanyi nakati tebakwatanga tebakubanga mu mbuga z'amateeka ensonga eyo tetugenda kusirika twayiza famili zaabwe okwatira awamu nabo kubanga mu kubanja obwenkanya ate bebasinga okubanja obwenkanya bebasinga okwetaaga obwenkanya fe yes ng'ekibiina tutambulira awamu nabo naye bafiirwa bazadde baabwe abaana baabwe babba baabwe kakati bebasinga okwetaaga obwenkanya so twabayise tubanjize wamu nabo obwenkanya ku nsonga eno tetujja kusirika kubanga bwe tusirika kiba kitegeeza nti gavumenti ejja kuzuula nti ye bwetutayokka abantu tewali kibeerawo kusigala tugenda maaso bajja kuddamu bakikole kati kyetwagala okuwakanya kyetwagala okubebaza mwenna abazze ku nsonga eno famiri z'abannaffe abo tujja kuba tuzibanjulira tulina ne bannaffe ababuzibwawo nakati tetumanyi mayitire gaabwe tulina abo abazze batulugunyizibwa tulina abali makomera era ne famiri ezo nazo weziri tujja kuba nga tubanjula gye muli ku nsonga eno naye tugenda tandika bwe tuti kubanga leero twagambye tujja kutandika na kusaba na kukoola mutonzi ku nsonga eno kubanga yes ffe ng'abantu tulina kye tulina okukola ate nga tulina okukikola naye ate tulina okusaba omutonzi atukwatireko ku nsonga eno kubanga nsonga nkulu nnyo twayise bakadde baffe mu ddiini era njagala mbayite wamu Pastor Frederick Isabirye ne Sheikh Prince Suna Sulaiman Simbwa ngenda basaba budget enjuyi zombi zigenda tukulembera mu kusaba nga tujjukira bannaffe bano n'okusaba omutonzi atukwatireko ku nsonga zino zetuyita mu ddiini mwenna mujje wamu tujja tandika saidi emu then tugende ku ndala nsonga eno Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kariyabo Mungu be yatwala tugamba nti no inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Saba Allah abiringa abasonyiwa ebyo byabasobako tekwali kwagala kwabwe okugenda wabula al-qahhar Allah nga ye mukasi ale weefuulayo abakasi b'abakasi naye nga tebakaka tebakitegeera kukaka muntu nga tannatuuka kweyagalira kukakibwa ate dduwa eno eri ku lupapula awo bonna bonna nga mulimu ne muzzukulu wange Umaru Magala oyo muzzukulu wange bonna bonna abali eyo gye baateekebwa oba baliruddawo oba baliruddawa eno edduwa yali nfukulekwa empetula omusomi w'edduwa maze emyaka 3 nga nsomera bantu dduwa seera nga ku radio na tivi naye insha allah thumma insha allah min alaminin wallahi bajja kufaayo kakati kansoke nsome edduwa eyaba mungu be yatwala mu dakiika ntono nnyo ate oluvannyuma nsembyeyo edduwa eno naye ng'edduwa eno naagenda okugisoma ali obulungi ali mu bulumi ali mu bwetaavu ali mu buki eno kakuuta ka albadiri asmau ahla albadiri ndowooza oyagitegeerako bwawulire ekigambo albadiri naye kakuuta kaayo kentoddeko nzije nkasomere baaduwi nuupu abalabi ba nuupu naabo abali wano nga muli balabe ba nuupu wallahi nsaba allah subhanahu wataala biidinihi wabirrahmani
huwa rahmani rahim ngendo kumalo kujisoma bwenke duweno wallahi buli azze wanongo ze kubega buli azze wanongo inechi kendiru ichikule sechi chamu zinafuka da sheikh wa NUP ne wayoli chiba kizibu nyo gabuke de kumacha batuteba satu batute kumi batuteba meka sheikh na abayo na agama zendiseka wa NUP netuwela muhabara zeka we mpao Neba kuyimiriza Sheikh Mulangira Sheikh Sharif yimuka yoseka wa NUP no wanike chikone tiyenze Allahu Akbar tichibira changu na yeduwe ya soke kamocha ina yali ya kwegamba kuna kuwalila kuba nafi Mungu be yatwala mungeri eta tegerekeka eri abatufuga na ye emisuba wa jebatu wa emimyufu wa mchali jukira wallahi nchagu ina ninawe nakuteka wendi negu nyombia nina rongo negu nyombia naba rongo na uluwa mkuteko nenga musuba wala ya mtu kutegogela wala ya sawa wadukulila ya kulanda ganyo nenga sache mtegete mchitegete ila hadharati hadirina wa shafiina wa maulana Muhammad Mustafa Sayyid sallallahu alayhi wa sallam al-fatihan amin bismillahirrahmanirrahim الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل والله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل والله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل والله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر الغاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر الحاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم اغفر لنا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك الرؤوف الرحيم اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا رد لما قضيت ولا ينفع ذلك منك الجد اللهم إني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على دينك ولا طاعتك اللهم اغفر أهل القبور اللهم اغفر أهل القبور من المؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات واجعل اللهم في قبورهم ضياء والنور والفسحة والسرور والبحية والقبور والمغفرة لأهل القبور رب الغفور الرحيم دعواهم فيها سبحانك اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار كاكات الدوين لنبدين بسبقة تشيكا كم مكاممك يابس مسابيريكو سبب لشمتنا سبب برزدو برزدو ناو ينو ويتابو ونجي نيو لقوات وكتامو ليامتيني نغام بلابي نايين بدين كسبنا وكتا تشيكا كم كنبوليو مسابي تشايا غالا Uli omwasa liro muntuwe ya bula. Chicho ya gala abiri. Chicho ya gala Mungu wa mutasi. Nawe kenyini nyini. Bubo ina wakuluma. O ina wakusumbuwa. O ina chiganyi chona chona. Edda chikeyo jemba wade. Mubelenga mchisabira mu. Mpalavule duwelo. Lage ndo kujima liviza. Muwiki emu wabahi budimulabe wa NUP wa zewanu. Mungu onja gala muziba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا علي يا عظيم يا حليم يا عليم آمين أنت ربي وعلمك الحسبي فنعم رب ربي ونعم الحسبي حسبي تنصر من تشاء وأنت العزيز الرحيم نسألك العصمة في حركات والسكنات والإرادة والخطرات ومن الذنوب والشكوك والأحام الساترات للغيوب من مطالعة الغيوب فقد ابتلي المؤمنين وزلزل زلزلا شديدا وإذ يقولون المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا فثبتنا وانصرنا هذا المقام إني أرحم يا الله وآخرين يا رب في هذا يا ربي أنت اللهم انصرنا وسخر لنا هذا البحر كما سخرت النار لإبراهيم وسخرت الجبال والحديد لسخرت الجريح والشياطين والجن لسليمان وسخر لنا كل البحر هو لك في الأرض والملك والملكوت والبحر الدنيا والبحر الآخرة وسخر لنا كل شيء من يدك ملكوت كل شيء قاف حا يا عين الصاد كاف حيا عين الصاد انصرنا يا الله انصرنا عدو النوب اللهم انصرنا عدو النوب اللهم انصرنا على كل عدو النوب فإنك خير الناصرين وافتح لنا أبواب الخيرات إلى النوب فإنك خير الفاتحين واغفر لنا فإنك خير الغافرين وارحمنا فإنك خير الراحمين اللهم انصرنا إخواننا راحمين فإنك خير الراحمين وارزقنا فإنك خير الرازقين وحدنا ونجنا من القوم الظالمين وهب لنا ريح طيبة كما هي في علمك وانشرح علينا حزائن من رحمتك بها حلمنا الكرامة مع السلامة والعافية في الدين والدنيان والآخرة إنك على كل شيء قدير اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة والسلامة والعافية في الدين والدنيان وصالحا وسافرك حلامتك حالنا وأتمس على وجوه أعدائنا فلا يستطيعون المضي ولا مجع إلينا ولو نشاء لطمسنا على عين فاستبقوا الصراط فعنا يبصرون ولو نشاء لمسحناه على مكانات فما استطاعوا المضي ولا يرجعون ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على الصراط المستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوم ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذغان فهم مغمعون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون شاهت الوجوه وعانت الوجوه للحي القيوم وقد حام من عمل الظلم طاس ميم حامم عساك مرج البحرين يلتقيان بينهما برزق لا يبكيان حاميم أجاء نصر فعلينا لا ينصرون حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب الشديد العقاب بالطول لا إله إلا هو إليها المصير بسم الله بابنا ياسين سقفنا كافحا يا عين السؤال كفايتنا حاميم عاسا حمايتنا فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم سيد العرش المسرور علينا وعين الله لا تغفر علينا بفضل الله لا يغفر علينا والله من ورائه المحيط بل هو القران المجيد في اللوح المحفوظ فالله هو الخير الخافض وهو ارحم الراحمين انا ولينا الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين فان تولوا فهو المسيح القائل لا اله الا هو علي توكله ورب العرش العظيم فإن تولوا فهو المسيح القائل لا اله الا هو علي توكله ورب العرش العظيم فإن تولوا فهو المسيح القائل لا اله الا هو علي توكله ورب العرش العظيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه في شيء في الارض ولا في السماء وهو الرحيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه في شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الله أكبر
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aqulu ala nafsi wa ali wa ala auladi wa amali wa ala ashabi wa ala adiyanihi wa ala amwalihim alfan bismillahi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aqulu ala nafsi wa ala dini wa ala ahli wa ala auladi wa ala amali wa ala ashabi wa ala adiyanihim wa ala amwalihim alfan alfin bismillahi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aqulu ala nafsi wa ala dini wa ala ahli wa ala auladi wa ala mali wa ala ashabi wa ala adiyanihim wa ala amwalihim alfan alfin alfin. La hawla wa la quwwata illa billahi la aliyyil azim. Bismillahi wa billahi wa minallahi wa ila allahi wa ala allahi wa fillahi wa la hawla wa la quwwata illa billahi la aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Balam sizanyi basibu ni wanyabo amanyaga ange za isabili Fredrick kwa mkono chitaro nyo chava antapata ina msango kukuiwa msayo miugande eno mbabu chiri nti ulunaku teke kedua lakuba sabira katuwerenga tuwe umbeka tuwe katonde chitiwa ilanga watu asala wako msamo chitiwa. Tusabe sali ino, olufanyuma, jambo wa yolo njiriri, mfe wana. Katonda, chitafumwa na nomu ya mtukuhu, tuwagala mkondize chitiwa na matendo ayi katonda, kuloruna kuruwa lero. Mkamuwa angirotu wate, mkukunga na mchifo chino, kabaka mfuru, kujukila vana mfaba genze, mkamuwa angirotu chingi, obaba fute, ulebi ufuzi. Mutukufu wa Israeli, tusabe chisache chama inokola kwa mukama wange omulungi kwe kuba kuyamba katonda wafu omulungi obulamu bwaffe abaasigalawo mukama wange ekitiibwa kingi ng'omulamu guno gw'okulwanirira eggwanga gugenda mu maaso leka wabeerewo obukuumi bw'obwenjawulo ku bulamu bwaffe mukama wange ekisa ekingi bulijjo tujjukirenga ayi katonda nga tukola byonna mukama wange ndibwe katonda waffe atulinako obuyinza n'obusobozi bwonna tugamba mukama wange nti emyoyo gy'abaganda baffe abeebaka ne baffa mukama wange abamu lwakubibwa masasi abamu mukama wange ekiseeki lwakukolerwa mukama wange ebintu bitali bimu mukama tusaba ayi katonda leka mukama wange bakyaliwo nga tuli balamu obukumi obweyongera okubeera ku bulamu bwaffe taata waffe ow'ekiseekiki ne pulezidenti mukama wange kyagulanyi tumusabidde obuwanguzi abantu bonna baakola nabo ayi katonda mbasabidde obuwanguzi mukama wange nga bagenda mu maaso n'okwongera okulwana mutukuvu wange n'okukola byonna byebasobola ku lw'okuyamba eggwanga n'okulinunula katonda ow'ekisa nsaba obawa amagezi okumanya n'okutegeera mukama wange ebibe ku bulamu bwabwe obukuumi bubeere ku bulamu bwabwe mutukuvu wange mu linnya erya mukama waffe Yesu omwana wa katonda gulamu tusabidde n'okwebaza ffena ne tugamba nti amiina. Basabo ne banyabo nga sina bakuva wano kansabali nayo Bayibuli ey'Oluganda bwabanga asobola okulabika twagala njagala kubawaayo ekyawandiikibwa kino kirimu nekemeya esuula ya kuna osobola okusoma okutandikirawo naye nja kusoma wenyiriri bbiri zokka Nehemaya esuula ya kuna olunyiriri kansoma olw'ekkumi n'ennya kansomolo nyo ole kumine nya na inga kubogoso mwenja kutani kila kuru nyo ole soka okile wansi awa misika denga na kongela vyoge nentunula nentanula nensituka nengamba abakungu na abakulu babantu abalalanti temubatia mujukire mukama omukulu owentisa mulwanirire baganda bammwe ne batabani bammwe ne bawala bammwe bakazi bammwe ne nyumba zammwe amina. Manyi ekintu kimu bwe lubanga lutalo lwakulwanirira ggwanga
ebintu ebyenjawulo bibaawo. Kino ekyawandiikibwa kye mbasomedde, bw'otunuulira omusajja ono Nehemiya, waaliwo engeri y'olutalo olwagwa mu Isirayiri ne balumba ekibuga kye bayita Yerusaalemi. Bano abantu ne batwalibwa mu busibe. Bwe batwalibwa mu busibe, Nehemiya yali mu busibe ng'ali mu lubiri olumu ng'aweereza, Katonda n'ayogera naye n'amugamba, "Kenda okole omulimu ogw'okununula n'okuyamba n'okuddaabiriza ekibuga." Nehemiya ono n'asaba mukama we yali amutwala, bw'atyo n'amukkiriza n'atandika olugendo. Bw'atuuka ku mulimu ogwali gumutumiddwa okukola, n'agutunuulira nga gwali gutaaguddwataaguddwa. Ebituli byali bingi ebyandikubiddwa mu kisenge. N'ayita abakungu abaali mu kifo ekyo, oba bakabona n'abalala bonna ab'enjawulo, n'abalaga ekifo bwe kyali kifaanagana, ne batandika okutuula wansi okusala amagezi ag'okuddaabiriza ekibuga ekyo. Wakati mu kusala amagezi, waaliwo bwe tuyita abalabe, bonna asomesa olunyiri olusooka ojja kulaba, waaliwo abalabe abaali tebabaagala kugwona okuddaabirizibwa, ne bagolokoka. Ekisinga okunyumira n'okusanyusa kyali ekintu kimu nti abantu bano abaali baweereddwa omulimu guno oba kontulakiti y'okuddaabiriza bukwe, beesiga Katonda. Nehemiya n'agamba abasajja abakulu n'abakungu b'abantu oba abakulu baabwe ab'ebika byabwe, n'abagamba nti, "Muddemu amaanyi, mugume emyoyo, mulwanirire bawala bammwe, batabani bammwe, bakazi bammwe, ne babba bammwe, n'abala bonna." Yesu yebazibwe. Kiki njagala okwogera ku nsonga eno mu dakiika entono? Guno manye nti omulimu munene. Waliwo abafudde, kabekasinga olusi bayinza okuba nga wakyaliwo n'abakyafa. Naye Nehemiya newankubadde nga yafuna okutiisibwatiisibwa, teyasirika, teyakoma awo ne banne be yalina. Baasigala nga bagenda mu maaso nga bezzaamu amaanyi, ate nga bwe bayita Katonda. Olutalo bwe luba lunaawangulwa, luteekeddwa okubeeramu Katonda. Njagala kugamba abakungu mwenna abali wano, abakola awamu ne mukulu Kyagulanyi, please muwe Katonda ekitiibwa mu kyonna kye mukola ne kye mulowoozaako. Muwe Katonda ki? Kubanga omuntu ayinza okukola byonna n'alemwa. Naye ekintu kimu kye mmanyi mu bulamu bwe mmaze ku bbanga ly'ensi eno, Katonda talemwangako. Bwe kuba okununula ggwanga, Katonda tasobola kulemwa kulinunula singa oba omwesi. Ekintu kino ojja kukigeraageranya ku Uganda gye tulimu. Ebintu bingi bitaagudde Uganda, ebintu bingi bitaagudde Uganda. Katugambe ne bikuba bugwe waayo ne bimuyusaayusa. Bwe muli enti bwe tufunye entalo ezibadengezikoma, ne tulaba okulya enguzi, ebintu endala bingi. Nze waliwo ekiseera wekiwentuuka ne tula ne ngamba nti singa sente eziri mu Uganda muno zikwatibwa bulungi, nze ndowooza Uganda esobola okweyimirizaawo nga tetulina buyambi bwa muntu yenna gwe tutuyimiridde. Naye ekizibu kiri kweki, buli muntu olukwata kakwata ng'ateeka mu nsawo ng'akola ki? Ate ebyo Katonda takolagana nabyo. Baganda bange ne bannyinazi, kye kiseera eky'okwesiga Katonda n'okumukoboola. Mbadde wano ne bakuba oluyimba, ennyimba z'omukulu nzitera ziwuliriza ebiseera ebimu ebisinga. Naye oluyimba luno bye yayimba olwa Dawudi. Dawudi nno wakati mu kwesiga Katonda n'okugenda okumeggana ne Goliyasi, waaliwo obuzibu bunene kubanga naye ng'omuntu yatya. Yasooka kulaba abajaasi be baasindikayo nga babakumye babasi, n'alaba bajje eno baani bonna nga babakoze eki? Kakati ye talina mundu, talina kintu kyonna, era baamuwa n'ebyokulwanyisa n'agezaako okubyeteekamu, ne bigaana omutuuka n'agamba, "Aa, ebyo kambireke." N'akwata
jinja siwa kuwanga jinja yali sobola kuwangula Goliath naye Katonda yali munda muye ye yayogera naye namugamba tokoze sabi kwata jinja nevumulo oyo Goliath ojja kuteka mwe jinja limoli uwe anaba wendi kati wakati mukwesiga Katonda omanye enkola za Katonda si ez'abantu ez'abantu zibeera ndala n'eza Katonda zibeera ki wakati mukwesiga Katonda ayogera nammwe n'alunga n'emitima gyammwe n'abawa amagezi n'okumanya n'okutegeera ne busobola okutuuka ku ntikko abasembayo njagala kumaliza n'ebigambo bino mwesige Katonda mwenna bawalabanga bali wano kubanda baba bavubuka bantu bangi banyinaze baganda bange mikwano gyange mwenna n'abantu ab'enjawulo njagala kubagamba ekintu kyonna kisobola okulemwa ekintu kyonna kisobola okufayiringa but to trust God kintu kyanjawulo ekyo tekiremwangako mu lutalo lwonna olwali lulwaniddwa mujja kuddayo okusoma ekitabo kino mujja kyetegereza mujja kulaba abantu bano bwe baamalira era wakati mukwesiga Katonda nekeme yabazzamu bannaamaanyi baamaliriza nga batuuse ku ntikko y'olutalo ne bawangula n'ekibuga ne kibeera birinembe wakati mukwesiga Katonda tusobola nnyo okukola ebintu byonna ne Uganda yaffe nemaliriza nga tuuse ku ntikko n'esigala mirembe mukama abampere omukisa n'ebigambo ebyo Tuwayanziza nyo wakate wafe, dini Ekeksu na Sulemani Nduwazi zile nanka ambwe Yatengo rusi cheta agisa Kambu wala mko nunga Katonda na ye Abadili bada bano storage Okuma kubashi badili Mbukabata, so tuwayanziza Nye pasa Fredri gisa avige na wakwebaza Akai uliche tukora tukolere mu linnya lya Katonda ne bwe tuba tuzoganya munange tuzoganya mu linnya lya Katonda aleluya akitegedde kubira mukama engabo we are going to lay wreaths I'm going to invite our president to lay a wreath as we remember these Ugandans who were massacred we have plaques here You can see November 19th, 2020 massacre. We shall always remember these people. We shall not tire in talking about them. We shall not tire in demanding justice. Below there are pictures of other comrades that died at different times, that were killed at different times, not November 18th and 19th. But it's important that we remember them too. The written Abu Kenyans, the Yasin Kaumas, and several others. Mr. President, kindly lay a wreath at the front here. Mr. Nige Samsumba, the background. Mr. President, we have another wreath for families of the people that were killed. Thank you.
bwetutambulampolampola take note of families that are represented here. Twagalukutekera ng'enganda z'abannaffe categories ez'enjawulo. Tulina abo abattibwa bona tebajja kusobola obudde ate nga tetwagala kuwanvuya nnyo mukolo bonna bayinza obutafuna chance kwogera naye twagala tutegeere baani abali wano. Tuna family ya Rita Nabukenya, ya kusaba family members abaliwo tuimukeko. Family member wa Rita Nabukenya. Okay, mwebali abo, mwebali kuja. Family ya Yasin Kauma, mama wali, mama mwebali kuja. Kupena mkumu. Family ya Senda Gile Juma. Sendagire Juma, uwe wali kujani yabo. Familia Musisi Remy Bosa. Si Remy Bosa, mama wali, nuzane mkanda we, uwe na ya chibua. Familia Kato Abube Kaluwama. Uwe wali kubela onyabo, uwe mchala hivi, mchala we. Familia Sema Anda Joshua. Sema Anda Joshua. Wali oyo tata we tata we walikuja. Familia Emos Segawa, Emos Segawa, mama we tata we webali. Emos Segawa oyo mumujukira mama we yali amukutte ku mukono nga balina gye balaga mu kibuga ne bamukuba essasi mu fensi yamutirawo era twagala okwebaza maama oyo abadde mugumu nnyo nanga alemedde ku nsonga ey'okubanja obwenkanya maama we bali kukumira ddala ku nsonga eyo. Familia Namuli Kamuyat, Namuli Kamuyat oyo naye mwamulaba nnyo ku documentary ya BBC yali atunda mmere Kamuyat era nga atwala emmere alina gyagitwala abagiguze ne bamukuba ekyasi ekyamutirawo abogamani bakola efujjo yali akutte emmere ng'agisaabaza alina waagitwala. Familia ya Kalule Abbas, Kalule Abbas omukulu wali webali kuja. Mukwaya Edward, bamukwaya Edward nabo webali kuja. Muchiri Isma, familia Muchiri Isma Uganda wendoza naye wali webali kuja. Awe bannaffe families ezabamu kwabo abattibwa abalala tebasobodde kujja abamu bali walako na china ye at least tulina ba representatives abasobodde okujja. Tulina ne bannaffe abagwa mu categories endala, waliwo bannaffe abakyabuziddwawo missing persons. Newankubadde leero focus eri nnyo ku abo abattibwa naye bwe tusinkana ku nsonga za bannaffe ne bano nabo tuba twagala tubajjukire era nga tukyabanja abantu baffe ababuzibwawo baliwa gavumenti yebalina baatwalibwa abasirikale ba gavumenti eno nabbanja yabaye n'agamba nti abamu babalina so tubanja abantu baffe bano tubeetaaga era tujja sirika mu nsonga zino. Familia John Bosco Kibalama webali kujja nyabo oyo nabbanja yagamba nti bamukwata nti John Bosco Kibalama bamukwata simanya yatta abasirikale ba poliisi tugamba kale oba mugamba yazza omusango ogwo mutwale mu kkooti kubanga gyemumukwekedde eyo amateeka si kyegagamba so
Sivichabanja Chibalama. Damulira John, familia Damulira John. Na yu weili. Mweba lukubela o. Musisimbowa. Simbowa, mama wa musisimbowa wali. Wena yitu chabanja wawali. Sempi Jayuda. Mweba lukubela o njabu. Mbaba Z. Moses. Kawenja. Mama wa Kawenja wali. Mama weba lukubela o. Mama bade mkumunyo kumsongeno. Bageza kwa muti satisa mutasirike kubitu bino ujarabe china kubako. Agamo mwana wangi mwambuza already. Sija sirika. Paka ngateke do mwana wangi jari. Familia Wangolo Shafik. Wangolo Shafik. Mama wali. Weba likuja. Semudu Michael. Aha. Familia Semudu Michael weba likubela o. Nabo. Bale mende kusonga. Ya munabu yo Maganda Juma. Maganda Juma hiko yu Muganda we. Weba likubela o sebo. Mubiru Hassan. Aha. Familia na ye weli. Banafe ababuzi wawo. Basi ngaku nambe no. Na ye la. Banowe baso wode. Okuja. Balabali walako na chi. Te baso wode kuja na ye. Dano baso wode kubela na bo. Mano. Walo banafe abatu lukumisi wa ya tegeze duwa konti familia Frank Senteza na yoweli Frank Senteza mweba likubela o Frank na emu mjukila ya tibuwa ukambo wichitalo uchaba anja wengkanya kusonga Frank Senteza bande jokila kubanafe abatu lukumisi wa dozu uya chocha andi marubaku wa chibuwa watu waliwe ni watu lugunya abamu eventually ni babata na ye gawa ine bisako na mtu chaba anja kwenkanya ni kubaye choka amanti kale tuwa mutate na imu amutate gawa yisewe miezi kukaga umukubie kubie ni unayenso ngamkulu kariwa Alex Kaiwa oyo story omukulu oyo aja kubaji tubuli lako mkwaye ya Hussein Mayega Ronald Kamanya Kenneth Seruga Moses Kani so tugenda kufuna kugira okuva ili representatives abamu ku categories zino zituogende kutina ne banaffe abali mu makomera era tegezedwa ku familia Kalanzi Sharif Weli. Aha, mzee yu waliwe wali kujesebo Patovu Abdu. Aha, family na yu wedi Newa nafa balala Hama chali makomira Banobo yesu, tumanyi wajibali Banja ulokuban nafe bano wajibala Mama anya wakote tumanyi wajibali Newa no, bali makomira, ba Olivia Lutaya. Yes, tumanyi webali, tusobolo bacha alida. Na ye Tuka babantu wano, kusoke na dala Tumani ujulizi, miyake esatu, miyake emeka Gamete na metano nya ujulizi tuwa gana nao batewe wanga chabaina musango. Okay, maybe as we just before we proceed, I just wanted to take note of our leaders who are in this place. Let me request the members of parliament who are here to kindly stand. Our members of parliament, thank you for coming. I see from this end the honorable Samba from Kasanda, thank you for coming, sir. Honorable Goreti Namuga at the back from Maugura Sembabule. Honorable Matovu Charles from Busiro, thank you for coming. Zakezi Fugei from Mitiana, thank you for coming, Sebo. The Honorable Aisha Kabanda from Butambala. The Honorable Derek Nyepo from Makindye. We are in charge of security. You don't have a president, I believe I beg you, I want to go to the Dr. Christine Ndiwalana from Bukoma Nsimbi. The Honorable Patrick Nsanja Tenderu Mama Wakiso unatwe wanila kunti ye ye mnene nyo aina district singer of mnene. The Honorable Betty Ethel Nalima, thank you for coming. The Honorable Nachi Flower, sorry Nachi Muli Hele Kufekalangala ya government president ya muteka in charge ungamazike kwanga guna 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 nzuo usi wangu. Thank you for coming from Kalangala, the highlands of Kalangala.
MC5 chairpersons, any that has come today? MC5 chairpersons. Thank you for coming through, wherever you jump. Mayors. Okay, we are mayor, Chansenyo, Ogbalaba. Speakers, speaker of councils. Enamu chisansi okubalaba uliaka mwili akatande wano kubanga yete kikina mbaga noza wakuli batila kateka usiwa kakamuli tunja kateka wali sika koti nujafuna akembaga ye na ye mwema ni kuche pape makansala mafe NC5 counselors wakizi wazi na mwema hapa mwema ni kubali ita NC3 counselors. Mwe wali kujia walo kwa basi ingo kubina mungaro wama mwangazaji kani and of course all our other leaders I should have begun with NEC leaders NEC members of the party who are here, please stand. NEC members, that's the topmost organ of the party. Wano wakuli embera. Hey, seminar president go. Oh. President yakuli embera NEC. Kakati na ye. Ayumse. Sewe wakubera. Mutu wa watu. Stole china ye. Wanga wakuna muko. Yango tukunge musenge ngeemu. Manyi. Ni mutu wakumikolo. Yakungu wakatu ino bakunga. Bakunga. People power. Kunga, Uganda, Kunga, NUP, everywhere. Banabantu banabafa baluruma lazima na wengi bali baluwana elanga kasa. So, Mr. President, spokesperson, Neswek Prejeno, netimu yona tulebele kongi tupa la jiri. Mana ya mwe bali nyume bali jira kuwe la u, kwe utubaita na uja. Nikisa waka sikuta mwone mwja. Kunga, Uganda, Kunga. Kunga, museme tukutuwa la Kunga. Tuyanzisa sebo, Mr. Kunga. Mtu wino, mimu kadiza, mimu mula nolo uza nchi. Mene ya kansamu, lida muna yachari youthi. Rama yachari na. Chati kutaba na fe, nsonga zino, era natuga amba, tuja siga laku mula mungu, gogu kunga mana Uganda, baka, natuja siza egwanga ya fe. Tukenda kuita, banna fe wano, na hitu ya kubande representative omu, anayogera kuru ogude. Tukenda yita families ne nasomye, ezaba na fe abatibwa families hizo nea ziri wano tusaba muje na ye tuja kuba kone unansoni wafe na tutu inza funa chance yukena bazadeba Amos Sengawa bebaja okuchigiri banawe kubanga ubo bawalete banafuna na chance ulijo wetuwela nekunga anazino ukugira ko na hini bana fara kusaba mubele wo kuruwa bantu bako. Saba, obatu weyongere keno. Weyongere keno. Nimu tusala ko keno. Hei, ketatu wakala tulabike. Wanga, onakuluwa lero. Actually, ti, esplidi ku family zizi no. Atuki jukila banna fe abatiwa November 18 ne 19. In fact, kubanga lero esira twagala dite nga kubano banna fe tujja bakiriza buli family ebeera obugambo bweyogera.
wanga unaku luawe vende wana febano ababu ziwa wu nabali makumira watu mbiziwa ujuja kubano mwongezo mwomu na ye wana febano katubawe unaku luawe nalikane familia embo segawa ujia kuzita itachika tono tono so that tuli family ebele mechansa yugena. Naye mbalamusiza nnyo ze mama amasegawa abamutajala nakito omwana gwe baakuba amasasi mu November nga 19 nali nva ku dduuka nga ntambula naye mukute ku mukono ne bamukuba esasi mu kamwa n'afa n'agwa wansi n'afiirawo. 19 saawa zaali 6:00 nali nva ku dduuka kambiyo ne katandika 19 nga ngenda wako omwana muza waka ne tuggala w'amaduuka mba ntambula ntuuka Cornerstone Plaza nga ngenda mpaka ya usafi nga nkute mutabani wange ku mukono naye tisasobola kumutuusa waka ne bamukuba esasi mu kamwa ab'amagye kaali kamotoka k'amagye be bamukuba esasi awo ku nkulungo ya kusawa ya Queen yawo Cornerstone Plaza eri awo nga k'owina ne bamukuba esasi mu kamwa n'afiirawo naye ndi mukyala mugumu nti abasinga bazze bandaba mawulire noonya bwenkanya eri omwana wange eyattibwa era sigenda kugwa maanyi nina okubeera nga ntuma obwenkanya eri omwana wange gwe battira obwereere amasegawa yali mwesi wanu tweyanziza nyabo kampite famili ya Musisi Bosa kunga chagula ni kunga kunga Luganda mwenda kunga bali liza nyo wadipuli mwenda kumene aye tuja kumakuru gini bali liza nyo mwenda mwenda abaze kumakuru waleo amanya bambita ule Stephen Godfrey Kauma kandi mutuze kazo era nga ngenda kuyimirira ku kifo kya chairman kitundu kye Nakamiro zone bwayiseetu maama wange enamukwaya pawesita ngaali lusaze wabeera era ebiseera ebisinga obungi abeera mu kyalo eyo kati muganda wange gwe batta Yeremi Musisi Bosa bamutanga 18 ogwe 12 ne tumuziika nga 2 bia nga 11 ne tumuziika 2 nga 2 omwana ono yali Abdabi yali akomyewo nga azze kulaba ku maama we naye ekyakabi ebintu bye byonna ne babibba kati yali ava ku nnira nga ava okukola ku nsonga ze naye nga wali ewaffe wa kisika okulinaana ewa Najja olumu waawumulirako n'akolaakolayo okwo n'amalirakoawo ebiseera yali yakava ku nnira ebisajja ebyo ebiddugavu abatamanyi nti mumuntu azaala ebimukuba amasasi ebimutta ku Najja ne bamukwata ne tumutwala e Mulago
era twavayo twamuziika Gomba ukatandula umeme umeya omugenzi Kasozi ekatiiti alina abaana basatu naye mama namugamba omwana asembayo yamulabirira ababiri mama yabalina naye mukazi wattu naye nga womulaba talina bwali kale owanaabaayo omuntu yenaasobola oyamba abaana bali ababiri oba n'omukadde ono tumusaba abayambe byebyo byange. Beba abantu bebattanga bagamba nti bayeekera yaddewe ne bamutta bwe bulumi maama bwayitamu n'okwogera kuzibu tubanja bwenkanya ku nsonga zino kampite famire ya mukwaya Edward nabo bagibona. Balamusizaako mwenna abatulaba. Amannya gange nze Namagembe Betty era nga ndi mwannyina wa mukwaya Edward ye yali ansirako wano. Mukwaya Edward yali makanika ekyengera ng'akanika piki. Awo mukwaya Edward akafunga n'owekajja y'omu ku baamugenderamu omusirikale yamutuukako n'amukuba amasasi mu mbiriizi natunuulira muganda wange obulumi bwalimu nga tetulina kyakumukolera ng'ali mu bulumi naye n'aguma n'agamba mukubire taata wange nze ngenda kufa. Yakyogera n'agamba mukubire taata wange nze ngenda kufa naye okumanya nga yali ayagala NUP mukwaya yafa wanisebwati ndowooza abasinga ebifaananyi mubiraba yafa wanisebwati neera nga mugumu muganda wange yali musajja mugumu ku myaka gye yalina egyo omanyi ffe maama waffe yafa nga tuli bato naye n'emyaka 14 mukwaya yalina emyaka nga 10 etukula ne taata waffe n'atukuza naffe tetwekuza natusalawo buli omu tusome okusoma okuba kuganye buli omu n'amufunira ekyokola mukwaya n'amufunira ogwa makanika era yali yaakamala oyiga emirimu gye ng'atandise okuyingiza akasente bw'atyo mukwaya we yava mu bulamu bw'ensi eno okuva kolo taata wange nakati ebintu ebimu yageesonywa yali akolera mu kibuga yadda mu kyalo ali mu kyalo era n'okujja wano ero yasindise nze ng'awulira atidde bannaye nsaba bwenkanya ku lwa muganda wange mukwaya Edward eyafiira ekyengera nga 18 essaawa sizijjukira kuba nze yangubira ku ssaawa 9 n'aŋŋamba baaba tuli eno tuli mu situaga amasasi gavuga ne mugamba mukwaya bambi nyambodde ewaka tebakukuba amasasi bwentyo bwe namuddamu essimu yankubirwa ku ssaawa 12 kitundu erinnya lye baŋŋamba kale nga siitegeera oba corporate oba ki nga sikitegeera nange ne mugamba nga simutegedde ne banzigyako kati mba ndi awo essimu neddamu nenkubira ku ssaawa emu yekibo ne baŋŋamba mukwaya omumanyi ko nze ye mukwaya mumanyi tibamukubye amasasi bamusse ali mulago tetwalina kyakola ng'era ekiddako obudde bwali buzibye embeera ngayo mwali mugitegeere ebintu byagwa bugwi tewali yeetegeka ebibaga mambo baali bakizima abantu bisimaa bikoze bitya kati awo simanyi lwaki batubira abantu bafe abaali ku byabwe abaana abato abakyala bonna buli kiti kyonna kyafiirwa omuntu waakyo bannange byebyo tusaba bwenkanya muganda waffe atuluma yatulumira ddala naye nga tetulina kyakola neebaza pulezidenti waffe Kyagulanyi okutambulako
mwajja ne mutulambula tata wange ne mumulaba lwakuba nali siriiwo saasobola kubalaba nalaba mukulu lwangoya lubianri baba nkwatira ne baba mpeereza naye nga mwebale n'okufa ku tata wange neche ya nyansi mwenna bambi namtiana akajambo onalebo zake mukwaya yaleka baganda be nalekayo n'omwana omwana wa mukwaya fe tumulabirira essaawa eno naye era nga womanyi nti buli omu aba n'obuvunaanyizibwa obubwe kati kale tukwasaganyanga ffe ne tusobola okulabirira mwana wa muto wange naera tuba twetaagayoko ku buyambi obulala tusaba yenna bambi abawulidde eddoboozi lyaffe osobola okutuyamba byebyo ebyange naye nga nnina ennaku nze buli bwentunuli ekifaananyi kya muganda wange simanyi kuba yali muvubuka mulungi nnyo ng'atte mweyo niwenzijukira yali musajja mulanguzi nnyo nnyo ng'era ayagala abantu mukwaya ng'alambula maama oba oliawo nga ye mukwaya oba oliawo nga enewe mukama musonyiwe namusobako byebyo ebyange Kozi ya mkwaya tuite familia na mulika yati salamu alaiku wa rahma sallallahu alaihi wa sallam ndani mkuru wa namuli namuli ya namuli babli basoka baiganga omala na chiko namusiika chiko yo obaise kimera namuli yai namuyaida muno mukambala ngaida kola kikuweereza ngakola ngaida muka wuteri ngaweereza mmere namuli yaiweba ebyokwekalakasa bya fedeki kyagulange bamugezira namuli bamukuba eisasi bamukuba omuntu eisasi bwemanye gagaze nakola mu wuteri bankubira simu nankoba ati mwene simu eno omuyidi nakoba amuyidi ati bamwetaagi tininamuli ati bamukubya eisasi aba yali kutwalira kasitoma mbere bamukuba eisasi yafuirawo nesiwalidamerekera waali awulire okunyola yali muto wange nga tatiraku namuli yandekera abaana banna nebaza Pulezidenti Kyagulanyi yanaba yatoolako omwana owundi asoma amusomesa nina abaana abasatu be bandekera aye bali kumena Pulezidenti yalisomesaako omwana omukulu naali musomesa aye nkwebaza feyaza ino nga famire tuli basiimu aye abaana abasatu bali kuumena tiri basobola nayandeke abaana basatu ogundi mwamudoola kwaye abasatu bali kuumena tirisa busobozi muzeeyi mutulu tabona mama tiyesobola nz'omulimu ogwekola bandiba nzira kusaawa eno mulimu negemengeza bwegemengereze then anina bamulekwa bange aye kunyuliaga mbasaba nzira bingi byenja kwogera kuba ndibuyako omutima gundi guli kale olwebali kubeera mugumu otubuli
So nga za Namulika huyati. Katuite familia ya Senda Gire Juma. Amanya nabate Margaret. Nga nze na mchala wa Senda Gire. Kati mfaya Senda Gire yali weti. Yali abakalewe okulaba mama we kwa mama abera okalewe. Kati yali atambula atuka o ku echevando katale basanga abasirikale. Kati abasirikale ne bakuba abantu. Kati abantu mukuduka Senda Gire nga yasembye mabega. Omusirikale namukuba essasi, bamukuhana essasi ne bamwasa ensigo. Kati we bamukuba banne baali bajja okumutaasa, abasirikale ne babagobawo ne balekawo omulambo n'abasirikale nga bayimiridde awo. Abasirikale bayimirira ku Senda Gire mpaka Senda Gire we yagwamu omusaayi. Kati baalaba aweddemu omusaayi ne bayita mikwano gye ne bamusitula ne bamuteeka ku booda ne bamutwala e Mulago. Baali tebannatuuka na Mulago, baali batuuka okumusulayo Kaleerwe. Senda Gire n'akutuka. Kati mu kufa nze nali waka, mba ndi ewaka mpulira amasasi, ngamba yii kiki? Nfuluma ebweru abantu badduka. Kati nina mutabani wange naye bamuyita Juma. Kati ngamba bannaye mwana wange taliiwo, nzinuka okunoonya Juma ate nzijukira taatawe. Kati mu kuyingira bwenti nnyumba ngenda okukwata essimu, essimu evuga. Mukwano ogwa ngamba mama Shifura konze wangi Juma bamukubye naye afudde. Konze bamukubidde wano katale ekyebando. Bwetyo ye yali nfa ya Senda Gire. Senda Gire yaleka abaana basatu, nze nali muyinamu abaana babiri. Yali ayina n'omukyala omulala nga muyinamu omwana omu. Essaawa zino omwana omuto ali myaka esatu, omukulu ali myaka kumi n'ebiri, omulala ali myaka kumi. Beba abaana Senda Gire beyaleka. Ne Mr. President nkwebaza neyanziza, neyanziza nnyo neyanzege. Byonna byonna byosindika bintuukako. Shifula nkweyanza, Mr. Mpuzi beyanza, neyanziza nnyo neyanzege. Olw'okumbeererawo, okumpeerera abaana bannanga abaana tebawerekeka. Mr. President nze ndabira abaana bange ab'ekika kyabwe tebanfaako. Nze nabasigaza era nze mbalina naye neyanziza nnyo neyanzege. Ojje Mukama akuddizeewo. Ekirala sijja kulekeraawo okutuusa nga Senda Gire afunye obwenkanya. Tusaba bwenkanya bwa Senda Gire kuba yali teyeekalakaasa, yali addawo bwenkanyanya. Abasirikale ne bamukuba amasasi awo ekyebando ku katale. Kyokka ate eky'obulabe kye baakola kwe kugaana kudwaliro ne bamulekawo n'aggwamu omusaayi. Wabula abasirikale b'e Uganda naye kale bantu bano bwe tubayita abatemu nga mugamba twogera bubi, looza mbiwulidde. Katuyite famire ya Semanda. Semanda bak. Ok, famire nga bweyetereza muko katuyite ya Kalule Abasi. Kale Abasi bali nabonga bwebetereza Lubega Francis abonga na Mukama yebalifu
Amanya mujeva aliko banya bunima se. Amanya ngangenze na Red so Winifred. Nange ngana firo mami Lubega Francis. Era namina maba na babi. Koro lenyini bali bava kweka lakasanga baveri eruka. Era ne bankubira simu ngali mulago nga afudde ne twagenda omutuka ko yenna nga asogonyose nga n'okutegeerekeka takyategeerekeka naye neeyanza nnyo Mr. Kirewo yanyamba n'antuusako obubaka eno mba NUP era neeyanziza nnyo Mr. President ne Madam Shifra bampeererako omwana mwebale nnyo mwebale. Kali de familia ya muka muchini isma. People power, NUP. Jagalong tu so kwe wazago, okusoko okusalutinga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ne kabineti ye. Na mwenna abali wano abagala National Unity Platform. Nizo wano kuruwa mto wange Mchibi Ismail. Yali asoma senior free ne bamukuba amasasi ng'agenda waka. Njagala okutegeeza bannayuganda bannange mwenna abali wano. Ndi tetugenda kwerimba nga tukaaba era nga tusaba Museveni ne kabineeti ye nga tumusaba busabi kutuwa kintu kye bayita justice. Gino emyaka esatu kuva abantu baffe battibwa tetufunanga bwenkanya okuva mu gavumenti ya Museveni. Era nyongera okusaba ba MP nga bwe bali kukyokwevaayo okwekalakaasa ku lw'abantu abaawambibwa ne bagaana okudda mu paliyamenti. Era mbasaba bongere okusimba ddala essira ku kufa kw'abantu baffe. Tugenda kwogera bwogezi kuba nze kebe taata wange ne maama wange tebalinnyangako wano. Naye nze nasalawo okujja wano paka wekirifuna ekyo kye bayita obwenkanya. Wadde nga kyemmanyi ku regimu ya Museveni eno n'obubi bwe tetusobola kufuna kintu kye bayita justice. Na tuchimusaba busabi mirembe. Even the Chief Justice of this country, that's all I do abo inkanya. Kazi we courts of law, ezali ne kuanga, letuna tugenda kufuna abo inkanya. Kuba, bote bali ready kutuwa chituche baita justice. Era ambasaba, chonache tusobo lukola, nga tuko iso vacho wa manyo vachi, Mr. President is indeed ready. Ede to sigena chipo ekelela, sigena kutaka wa kuwa tuwaka wa ndane tu sirika. Ede wana abantu, bote wa ina bulumi mitima. Kurokufa kwa abantu wafe. Ate chino jalo chisaba His Excellency. Nga semba yosebo. Ofunemu mutima omubi. Ede wa abantu wakuwa struggle. Nebogele ila struggle mwetuli nga olaba abantu bali wano bakaba. Ngena kuwa hiyo example bini, following His Excellency. Umisajia, ala amumu echumule chemilebe. Bamaitia Isima Ichuli. Yakola statementi wakati mkufu olomu kule mbeze. No kufa kuwa abantu wafe. Na ye, weyati wa omukule mbeze wafe, rachi musababu no mutima omubi. Yako siso omukutu kwe, na postinga Isima Ichuli kukufa kwe. Na hiyo yote yako isa chance kukufuwa kwa abantu baffe. Bana ngena fejaga la mchimanyi kitu ita mugulumi. Elaba abantu nabo abakuwa struggle no bachimanyi na fetu ino mugulumi. Kubela nchimanyi ngatoli mfamilia ya Museve. Mugulumi wetu ita mule ilo kubenga gomwa gira na ujabu ita mu. Elecho njalo chiba tegeza wana. Tele alise kubenga ulimu kwa gira Museve ngatoli wa familia ye. Okutiwa kwa abantu wafaba watiwa na mazika getukaba shala na ujanga kaba bibi bigambo byangu kati tatuite
te familia kato abubeka luwama people power. Mr. President, Mr. Secretary General, Loku Merawo, Okumani Wangere Yafa, Nankati, Katolu Wama Yafa, Yane Pandruto Wamwezum, Yakumina Musambu, Bobi Ali, Alu Wama, Papa Pressure, Matama Mauli, Wamana Papa Tilzinga, Bomana Wabani Bamwa Drogo, Twanga Jose. Nemugamba katigenda ukalaka sibaji ya kukuba masasi na ngamba ninecho ukenda musuago kwari bucha kumachari ya bugata kisava mtauni na je wakanga mbadenga leso kwe kalaka samu chivuga na je wakanga gamba nze mpuri lulu suja runuma kati wa na kubila wase kubawa wase ya mpuri simu na munga kakuri struggle and say na ngamba anze ninogena na ngamba na ito kendo mchiko limuluwa jeto ina waswaye na asigara lwama na agenda yali atuke kajansi nga kaye kalaka so kuta Bobi niba mkubesa mbongo niba mduse kisuri mauli legangu wawala kwanga na ino luto nene kaza NUP abangu watindeko ni mumbele lao mkama bawomukisa kwa maereka wana babili ya ndeke lomano umu kwa luo no mwalo umukulu na yono mto mwako kujia tandiko kusoma manange nsaba kuliari mstruggle mlemeleko kwanga kujia mwaka kwari kwabari no kujibili ya bili mpipa tunakuwa chile wa kamuzirika temu damukuba mazibu abamudeyo kukamera ngabantu bari mukundi mweka lakasana mtani kwakuba bifana nyema muweza mwagira Bobi Wine nikwaje kugaira abo muhimirire obatu patu kwatu kwao nenga president ya futu musafa hinga futu ona chema lila katuma nyenda temu ya kupata tuli ya kufa tulemereko mpaka wetuli tuka kuchetu agada mukama bawo mukusa. Doza mulaba gavumenti era ne lowooza abantu ejja bakanga ebakkakkanye tibabana ti omuntu ojja kutya kati obaoliawo kyala wakati ojja politics yali talyogeranga nako naye kati munyiivu agamba nedda abantu abatta mwami wange bagende kubanga leero ne kino kanjogere okwekalakaasa kiri mateeka ensangi zino tuwulira abamu mu gavumenti nga bagamba manyi kati abamu bali mu kwekalakaasa nekitegeeza mu bate okwekalakaasa kimenya amateeka kuba ssemateeka yaffe ekiteekawo katuyite famire eya Rita Nabukenya Rita ye yaffe ebbanga eryayitako naye tubali tunafuna chansi nabo kubawuliriza katubawe chansi bogere gye tuli. People power, our power, our power. Amanya agagwe nze naranga prose nze mukuru wana Kenya Rita eranga eranda kunze banange Rita nabu Kenya yapange na kuzo mwezi abili munya February 2020 na ye tuli mbulumbi wa amanyi olwa gavumenti ya Museveni olumbo yatutuusaako era saba nozono nakati mama wangono gomulaba nakati akyakaaba ekiro kyonna asula akaaba ye yaganira ddala okuguma aga omwana wange yonna eyayenkanidda omulungi nakati mama wangono gomulaba embeera iyo zibu ddala buli watunda ku bazzukulu nakyo kimukubira ddala wala kwebaza nnyo pulezidenti ne bannakisinde kya people power mwenna byonna bye mutukolera eri abaana era tubeebaza nnyo ne byonna bye mwakola mu lumbe nze nali siriiwo naye nze musikawe eyamusikira katusabe
olunaku lumu Mukama alituwa obwenkanya ne tujjako nakyemalira. Rita bamutomera kigenderere motoka ya polisi nakawa yali ali ku boda nga agenda ku kooti ekitiibwa president waffe ngaali mu kooti ngaali mu byambalo byaffe bamukona kigenderere naye enanga n'obwa enanga we yavaayo n'agamba tinedda oyo muwala yafa bibye nti era emmotoka ya poliisi eyajja baali bazze kumutaasa kujjawo omuntu akoonedda ino ali mu buzibu bamutwale tugamba kale awaliwo CCTV cameras n'agamba nti era tugenda kufulumya obufaananyi obwo bwa CCTV waitawo ennaku ssatu enanga n'avaayo n'agamba nti kaakati mu kaseera ako omuwala ono weyafunira obuzibu CCTV kamera zaali tezikola n'omutunuulira nga tomutegeera yoyo enanga tubanja bwenkanya ku bantu baffe bano katuyite famiry nkauma nabo bogere gye tuli soosa n'ekigambo ekyakatonda Yesu yeebazibwe mbebasizza nnyo abaami n'abakyala era mbalamusizza mu kifo kino nebaza nnyo ne pulezidenti waffe ne kabineeti yonna emwetoolodde olw'obulungi bwe batukola amannya agange nze nabukeera Mutiibwa Sulaina okufa kwa Kawuma kwankuba wala era nali simanyi tinyiiza okuguma naye Mukama Katonda ono nga bwe batugambye titwesigame Katonda Katonda tewali kimulema nze nakabanga emisana n'ekiro nga n'emmere ennema n'ekyayinga nnema kubanga Yasini yafa mu ngeri gye sitegeera naye Yasini yali mumalirivu nnyo kuba namugamba mwana wange oyingiddemu ebyo toofe naŋŋamba maama ne bwe nfa nga naye mwembalese mweyagala ekintu ekyo tekinvanga ku mutima Yasini yattibwa nali ntudde awo awaka ewange sawa nga zigendanga mwemwezi ekawungeezi ne bankubira essimu ne baŋŋamba Kawuma afiiridde mu Arua bamukubye amasasi ne mbabuuza timuli balalu Kawuma abadde ano nayo ki zakitegeera nti Kawuma bamusse ne mpaapaala awo okutuusa muganda we yennyini n'amugamba maama kakana w'oli Kawuma bamusse bannange nawulira bubi ne nziruka ne ŋŋamba abaana nti bannaye mundekeze ngendegwe mu kidiba netti kati abazzukulu ne bankwata ne baŋŋamba jjajja tolina gy'olaga komaawo taata amaze okufa naye tugume Katonda ajja otugumya bannange nawulira ensisi y'amaanyi nnyo kubanga yali omwana wange omubereberye ate ekirala n'omulala eyali amuddako munne gy'ali yanantu naye n'amugoberera kwegamba ne mbeera awo mbirowooza ebingi ennyo nga sirina kye ntegeera ne ŋŋamba naye kino kiki naye Mukama Katonda ono talya nguzi ate teryerabira bannange tunywerere Katonda kubanga neebaza nnyo Katonda nze ndi mukyaka mwegalirizi era mbeera neegayirira buli kiseera eggwanga lyaffe lifune emirembe ne pulezidenti waffe wangule n'abantu be bonna era kyembeera nkaabire Mukama asobozese pulezidenti waffe wangule kubanga akoze kulungi nnyo yadde Kawuma yafa naye batulabirira batulambula era nange ndi mabega wammwe njagala okumanya omuntu oyo eyatta Kawuma kubanga era baagezaako okuntiisatiisanga era bazze okutulambula ekeno epoliisi yaffe tuli kumpi awo ebukoto Masaka ne bajja oli yajja ŋŋambe nga naŋŋamba wano batugambye nti waliwo abagenyi abajja konze abagenyi bavaawo naŋŋamba nti batugambye nti Kyagulanyi ajja wano era mugenda kumukyaza wano ne mbagamba nti nze sibimanyi ne mugamba naye mutunoonyako ki Kyagulanyi bw'abanga atuwa obuyambi mmwe temutulambula ate mmwe mwattira ddala omwana wange Yasini gavumenti yammwe eyamutta kaakati oba nazite naye nze sijja kivaako kaakati tekyamalira n'akubira ow'ekyabakuza n'ow'ekyabakuza n'akubira n'aŋŋamba ekigambo kyekimu ne mugamba maama oli mukazi muzadde naye owulira otya obulumi ng'omwana wo baamutta
Ngati tebaku wade buyambi ya de chikumi cha senti tebaku lambu de. Kati bano batu lambula, batu waku buyambi. Bayambi abana bafe, abana bomugezi, basoma. Kati mwemwaga la tukole tutialu. Wati mtu zani wa maziga gabuli chiseo. Nemba gama nchizendi wanokuwele namba yesimu. Oja kuja, oba kuile, bakeba noni, oba mungu jagali. Muntu ale nange muzitenga kauma bebamu. Omuchala ya siri kana ataniko kweto onda. N'omwami okuvoolu buli lwanda bamasa agasa wansi. Nene pesa nnyo mukama oyo eyateekawo pulezidenti waffe Kyagulanyi kubanga atuyambye kinene nnyo. Chacha weebale nnyo weebalire ddala. Kabineeti yo yonna kubanga temutusuuliridde n'omulundi n'ogumu. Nze ku ludda olwange esiima nnyo. Singa omutima gwali gubikkulwa, singa mulaba ekiri mu nda yange. Era mmwe mungumiza awamu ne Katonda waffe. Katonda oyo temusuulirira. Katonda talina kimulema. Katonda talina kimulema. Kubanga nze mulabye nga musaba nga nnyamba buli kimu. Kauma oyo yali annyamba nina omwana omulala muganda we. Kwe gamba tategeera bulungi bw'atyo naye Kauma yali amuyamba. Ngera amulabirira. Kitaawe yeejali ebuwama naye ye yagamba nze oyo simuliiko. Nange ne ngamba Mukama Katonda eyamutonda waali ajja mulabirira era amulabiridde. Bannange mbeebaza nnyo byonna bye mukola era nsala zonna ze nsindika. Nzisindika eri Mukama Katonda atwanukule. Atwanukule atuddemu essaala zaffe ezo. Omusajja oyo affe ku bukulembeze. Ate n'ekyo eky'okunoonya amazima nkyetaagira ddala. Era nze ndi mugumu kubanga sirina kyenkya kati. Ne bwe bagamba nti banoonya ku ssaawa zino sirina kyenkya kubanga obulamu buli eri Mukama Katonda. Katonda yatukuuma ate yatuwanguza. Mukama abawe nnyo omukisa. Mwemuseveni yali ku TV olunaku lumu. Olwo ekiseera yayagalanga nnyo okubeera ku TV ng'afuuse nga TV presenter. So ng'abeera okwo ng'ayogera bigambo bingi. Lumu n'agamba nti Oweekitiibwa Kyagulanyi ne banne baakubibwa bulungi mu Arua. Mubijjukira? Yagamba nti Kyagulanyi and his group were beaten properly in Arua. Agamba Oweekitiibwa Kyagulanyi bazaake baani bonna abaakubibwa, Yasin Kawuma ye yattibwa, Bakyamani Nyanzi baani bonna abaali Arua abaakubibwa, ekyomukisa omulungi bano bo baasigala balamu, Yasin n'attibwa. Naye agamba nti bonna bonna abo baakubibwa bulungi. Kitegeeza Yasin Kawuma oboolyawo yatowa oda attibwe. Agendera kutta kulembeze waffe. Tukyabanja bwenkanya. Tetujja kusirika. Olaba kati batiisatiisa n'abazadde b'abantu bano kakati musirike. Mwamutta ate kakati mwagala omuntu asirike. Tetujja sirika. Katuyite famire eya Frank Senteza nabo bogere gye tuli. Omukama mulungi era ze mbeera ze weewaawo. Franka yafa. Franka gwololo afa nasula naye nannyumiza buli kimu nandaga embeera gy'ayitamu n'angamba maama omanyi okulambula Uganda nga toyina na kikumi. Nandaga byonna byayiseemu. Neŋŋamba tannamuddamu ne mmugamba Katonda yeebale kubanga
kampeni ziwe de kati ndi mugumu. Franka ninja ukana ye kuru luafa. Nalindi yao, chitufu ngandi mkezia mpeleza umtonzi wange. Ni wabao ankubile simu. Na mnamba Franka bamuse. Amanyi negangu kwa mbu. Ni wadawa mlela na ngamba Franka tanafa. Abade Ashrafu gubakubia masasi. Na yeila nasigala antide. Navaku kerezia mingende waka. Elanga we nali natukira mbulili nga sina manyi ndoza nga chiri chija nali ndi o asera ke kamu baddamu ne bakuba esimu ngamba Franka afudde nentya nnyo nenziruka nebankwata nga mbutufu sikyategeera. Nagenda okulaba nga oluggya lwonna lujjudde nenkakasa nti afudde. Naye nebaza Omukama Katonda okungumya era ndi mugumu kubanga ninaba Franka bangi. Era ne jo babaddeyo nga mmaliriza emisomo gyange egy'obusomesa asomesa katikisimu. Bakulu mwebale nnyo okujja. Pulezidenti wange omulungi anfukamireko ssebo, mwebale nnyo ssebo. Byonna byonkolera, byonna byonna bituuka, abakulu b'okola nabo batuusa obubaka. Ssebo weebale nnyo, weebalire ddala, era nze nkusabira musala zange. Tuwangule naffe tutuuke ku mukulembeze. Nebaza abakulu b'okola nabo sigenda kumenya ani naye mwenna bakulu mbalaba sijja kumenya naye mwebale nnyo okuntuukako buli kiseera. Nze ndi mugumu nja kuguma Franka waatali mmwe we muli era mbutuufu. Nebaza nnyo okunyambirako omwana wange yajadda ku Franka Senteza gyali asoma era essaawa eno bali mu bibuuzo ebya senior 6. Mwebale nnyo bakulu, mwebalire ddala. Nze ndabira awo nga Edi ankubiddeko akasimu, nze simanyibwa buyambi gye buva naye buli omu alina ky'akoze. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nsiima nnyo, nsiimira ddala. Museveni tujja mumutwala ajja kugenda. Abyogedde. Kale tugenda kuyita bannaffe famili, twayise bannaffe, famili za bannaffe ababuzibwawo naye nga famili ya Wangolo Shafik bagenda okukiikirira bannaabwe okwogera gye tuli nga tubayite tuyite mu bwangu abaana bano embeera etandise okukyuka.
alamu tulila ya mbalaka. Bana, omwana nga akubuzeeku ekisa kikuluma buli lunaku. Aye nze ndiga n'amaina gange ninze bazibu Kadijja. Aye buli lunaku ekisa kikolaki kinuma. Ebiseera ebyo nalindire mu nnimiro kulima. Najja okubaawo mbona abakazi baidda banonereza. Bangoba ati maama Nessa, idda eno tukukobere. Naba nabakazi bunge makukundiza kanti kuki. Bangoba ati togulira ebirango, naka nti tiwulire. Bangoba ati balanze ku leediyo, nga nerinda ery'omwana wo Safiti wangulo. Nga tibali kuboneka. Oba baabaita, oba baliga, nefa yo jaibu, badiga yewu. Kale bana, omusa adoyu. Katonda mwene na idichari mula mudira. Aye mbuni tuzingu mgo, kusaba kutuli kusaba. Yandi vwile ku. Mulu waza yena musaidi. Aye yena mamubu kisego kwa umana tubone ngasimu. Musafa nitu ni kuenda bana baife, titu hidi waba tuwala, titu hidi musango mbwela isa. Atuwa bana baife. Nani ndieke yomwana jaida yambo naku. Ngeni na mwezi kwa ikumina mlala. Yankuba ati mama, abana banga avole ilo ndi kuenda baide balide wangese kukuru. Ntikutawu ni ati ii. Zena baba ida kuida, omwana bwe yaida. Na bana bango ba mama, dada tukubilile baba isimu, atunone ena kutiruno dijije. Bila bana kubanga isimu lizilako. Nguba isimu lizilako. Ne yambisa kubaline abaliwo. Abaliendo na kuba bana. Isimu lyankuba kwa ya Safiti. Dialiditia. Ya baba na bali bangu esenga bali kunonya kuna ibe bamubone me bankobeli bako bati mama atebya Safiti bisibu ntingu chi ati Safiti bangu wamba aye tunoniza titwindiye bamusibira nagalambuke yo naida twanonya nize nimwene n'abaana okutuusa nakati omwana yabula. Yale kwa mukazi nga alima bonda nga aliku n'omwana mulala. Nakoba nti namugala tukoze tutya. Kuba ekwaja ekigo. Batukoba nti bana mujekukuwa, mama jakwawo aguna kanikunuukwawo. Baida akuyamba. Bwenakoba namugala namwala yankoba nti be, mama ira yeka. Nze ndabikola ku byona byona, ndakukoberanga. Njimu natidamu, ati ira yo. Ezira kinalema. Nse na ila yeka. Kwe nkuba kuisimu, nga lizidako. Wala hindi welilila, naligema kuko veda kitufu. Aye chantola yu, ni kuruno, bebala anga. Na kubantika angia nse nkwe, yengwa, uruo mwana wange. Kuma nabisi wabubi, na idana angwa gano. Baba gange yampa yandia na nilizana kuba nti nsenkwiire kuwenge ndikudagalwa mwana. Omwana wange tindiye bamusibira. Omwana wange tali kuboneka. Omwana wange niyali omuyambi wange baisi baba we baafa nga bakaali balira abaana ndikubonaabona n'abaana. Ndikubonaabona n'abaana nzira namba nzira maani. Njali nze omwana bangu mwana wange okubula nga tindi yali. Aye Katonda oyo guliba bucheyi kumeme minwenda abantu abakulu dikolomera aye taidi aye musefe nyonyo aji kibona aye atuwa abana baife kuba tibaiza musango omwana wange yali azira musango mwine bwe yali naija kuba tibai tuvuka motoka ambaye akinzaga motoka ndiyale kumwamba ino mane kutole ku sente okwirala n'abala esente akamotoka kaavu enye ngaakuba ati ataigwa okoba ki ona ati ngungoba ki nga batandika kukuba omwana wange bange.
motoka nga bakuba era mwene yakuba ati mama safi chichiti oba ali oba ndira yakuba yajanga ali kufunda musayi bane yo nenaku yendi nayo aye bambole ya panili yakuba ngeta no bride kubira asinga ati mama idakweno idakweno lino obundu afuboli na mko mpirire buwenge na yaku Kale lana nena kweli kuntambuza. Bena mtuse kano saa wa ibili den. Den tunkire kuwana. Kale baba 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 ange. Tugume tuli uo. Oyo. Alikabona. Kuba mazi kago mungu wa mkulu. Jikagwa lebe. Bani nyo Yamani Yamziza mwebale Mwebali mwebale Abantu bafe bano batubulire wawe bali
So, nenda ba wakakisabu ni umwa yogele omuntu we, ilinya, iladi, doya wambi buwa. Balamu siza manya mwema sisemo. Amanya gane, ze katona mwema pre, gani uchara wa damila John. Kwa wadye wadi sepange na kutome za vile mwema, November 2020. Era yande kani lukutoka bebi, Nazara bebi. Next year agenda kutami na kusoma. Na ye, kusimbo kuno. Nina neighbor wani. Alina, omami we. Agenda na jani motoka. Na kuma ina bebi enka na no wani. Ati bebi olivu lwa ita kudati. Mbabaza nyano wange, no wange mba akaba. Na ita kudati. Dati, ano mami akaba. Na ye, tuwega hindi debatuwa bantu wa fe. Kulisimutu chikozi. Na ye, bantu mwe. Mkama abaraba. Kulisimutu ya mkola. Mkama achirabe. Lolo na kumitia kusharu munga mbolo wake dolo wa leno. Ketusamila chitupe. Mr. President, toya antitanyo sewe, toya antitanyo sewe, na kabineti yoyo, na watu kuna wali yewelu. Nabali wano kuyomu ya liya ina kwaya ambiye kona babacha yamu. Kweanza nye kweanza gena tusawa mkama. Abadize o. Tunge kuka. Ibala kukule wenshi. Yewe ya. Mala msiza nyo. Abachara. Mchara damulira. Mkulu. Naenza ibigambo kiasi kwa yako kubwa msaja tau gira. Msaja isa kufanze mpe bomu. Ndiyo kwe tukile kwa. Kwa nebo yoyogira, nebo yoyogira. Kwa sefe niya. Kulia, kwa inesi kwa mutwe. Umtu nono kwa msaja katimiyake saki. Baba teka wabali balia. Lafu mechi ya msefe niya. Sisipitia ina nige njogo labda mwenye. Tamula baba ndu chetu bantu sako. Abana fabala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bamta Sharif Zakaria Maganda, mtoa ni mama Maganda. Ndio mkwabo. Bemwale kao, oluvanyuma lwa kuwamba kulumatwala. Eranga nyime lide kuja. Njimbi lidewa nonga njagala kubaga manjo. Omundu wa pekumweta aga. Mwemo palapase. Mwemo kwe buza. Mwri basajja bakulu. Kati wana kuni. Wana Museveni. Uli musajja asembele tena sanda ya tenange asembele. Tena ya tebu haa. Mwadu wa alipatelo kibisa bodi. Kwabu li urucha mkanda wa mkwe. Urucha lukubala. Ya tenange sobolo kufa. Nona sobolo kufa. Na ya teba kabila nyoko. No kusinga kwe. Chita geza. Omukaso kukenda kukuku wako. Tuku saba, ngate tuku kaka, obuti za bandu. Mwamu njaka angulumira, mrespekti yeka yunga. Oba, ngena kuzomeza abili mwenyaku wa kutanu. So, nore nsonga yo, yijuma Maganda. Mr. President, ya ina, kumanya ino kugambu kutelo kumbwa. Parlamentu ya geno, kuya gano, genda mgedo, gedo ya geno mparlamentu. State House ya gano manya ghetto. Era ghetto nera muza parliament wa kuwa na abami wa kumbanya. Na inga. Echitufu. Ghetto ya mara na ita wako. So kati. Mbani njagala kuka mamsa jamkulu. Tutu kaka. Kweno njeza bandu wa fe. Kuwa tubakala. Tubakala. Kwenye ucha kumachane pa wamba. Wani wabuza o mungu wano maleta chika sato. Nganaba mkuma baga mba njwa manjari. Doze kwangu isha tinga dawu. Nesa asya, batata babata ina. Babata ina nubinzo kushati nge chalo. Abamu baba ko. Ategera mulo chalumu. Nganizi chala. Nye. Mbati mkusaba. Korutera abandu ba. Wawo walikuwe nsonga yonna. Mbali mkoti. Kuba umukaso kwa balamuzi. Umukaso kwa koti. Ndoza kusala misango ngejo. Nye. Ndoza, najoka kitikole rao kwe. Elazi neunya no kwe kunyo, kwa msajyo ya saba, simanyi.
era omuntu yenna mukulembera mu kusaba kwe amusomera byawandiikibwa ki amugamba nti bino byakola bye bisaana wallahi billahi tallahi omusajja oyo sagamba obuwangaazi njagala okulaba ku nfaayi obulumi bw'otuyisizaamu gye tuyitamu tomanyi musajja bwewalesa abaana musanvu okuli abasoma tomanyi yalina bantu bameka byali abeererawo gwe obeera bubeeza eri ne bakulipootingira leero tukutteyo owebati n'ogamba mumuteekaawo soka temumanyi tomanyi gwe yate nkugamba eki okola obba bubbi byaffe eri n'olya n'ozimba olulu soka tukusaba okomyewo abantu baffe wallahi billahi tallahi wabutiisatiisanga nakufa kaite tukyanja kufa kuba ayogera amazima neyokwegerera afa bwe mba nga kyejogedde ennyimba ndowooza mbiriga gyali Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mr. President, Kamita Sharif Zakaria Magana. Neyanziza nnyo, neyanzi. Kato siima obuweereza bwo. Banali munzikirize ne bazeeko omukulu oli kuba gwe nsinga otegeera ne Madam Shifra, Ms. Ambrose. Wallahi omusajja wange responsible nnyo. Oli responsible muganda wange. Neyanziza nnyo, neyanzi. Banenda kusaba tuyite mu bwangu obudde bw'enkuba ndaba ninga okusembera so just tubere erinnya n'omuntu bi lwe yawambibwa omukama mulungi ekiseera kyonna olwaleero nga bwe tuzze ku lunaku lwa bannaffe abatufaako enaku ekwayitibwa ja kutwala kakisa kano ambe nti ebyo byabutonzi bw'emirembe mu nsonga eyo nze ndi mukyala Kibalama John Bosco kinneegombesezza nnyo munansonyiwa omuntu eyabulwako omuntu eyafiisa n'aziika osinga ffe abanoonya nga tetumanyi naye gwe tunoonya gyali mwami wange mwami Kibalama John Bosco yabulanga ennaku z'omwezi 3 ogw'omukaaga mwaka 2019 yaleka abaana yalina omukyala omulala abaana basoma naye sijja gamba nze sijja kumirira buli omu nze kulwange essaawa eno manja nabbanja banyira bangi nangamba omwami wange amuyita era nja kwebaza buli kinnoomu mebaza bannuuko okutava ku nsonga ya mwami wange kuba erinnya ly'omwami wange terisirikangako okuva lwe yabula neebaza buli muntu yenna kuba bangi bapostinga YouTube, Facebook, biki baneemwebale okunnoonyeza ku mwami wange ate nga nja kusigala nga gavumenti babanja kubanga mugenda kwetamisa n'abaana abato lutuyina okumanya nti gavumenti eryammwe yewamba te bataata baabwe nabo baagalwa ku bazadde baabwe okuyita ku ddagi gavumenti tusigala nze n'abaana baffe tubanja mwami Kibalama John Bosco oba mulamu oba muku omuntu wenna ffe tumuziike tumanye nti twamuziika wano tugambe abaana baabwe taata wamwe twamussa wano naye tujja sigala nga tubanja mwami Kibalama John Bosco omukyala nabbanja ensonga sijja givaako gwe kennyini wayimirira akatambi nkayina ng'ogamba nti olina omwami wange era omagi gyali n'emisabi by'omuvunaana tuleete mu kooti muvunaane tetufuddeyo misango ki naye tumanye nti ali wano era avunaanibwa emisango gumu neyanziza neyanziga nja kusigala nga manja gavumenti manja nja kusigala nga manja amayebazibwa ab'oluganda balamusiza nnyo banyaga ne basema nze esika nabagala nze maama wa Moses Mbabazi Kawenja Mbabazi bamuwamba 2 ogw'ekkumi n'ogumu guno nga 26 agenda kuweza myaka 3 Mbabazi yaleke abaana 3
naye nebaza nnyo abannopu abatuyambye nnyo tupaako okutujja ne batugumya ne tunyumyako nabo banaiti mu rubongo yatweyanziza tweyanzi bannaffe abali mu kintu tubasaba bannange temutufuulira kubanga mwogera ekintu nemukitwala nga kyakubalaata ffe tuli mu bulumi abaana baffe mwababuzaawo tetubalaba kyokka mwogera mubalaata maama nabbanja bayogera abaana baffe obayina tukusaba obatuwe oba balina omusango mubaleete mu kkooti bavunaanibwe ekyo nakyo kigwe kawandayiku muwala madulahi wa barakatu amanya gange mpitibwa nakazi hawa nina muganda wange yabula mu novemba ennaku z'omwezi abiri ne bamujja mu nyumba saawa kumi ne bamutwala paka essaawa zino awezezza emyaka esatu ng'abuze niye tulina ennaku nyingi nnyo ku mutima tukaabye n'okunoonyereza naye nga muliro asaane tannalabika nitwebaza Dr. Excellency tweyanziza nnyo soo tunyanze baba akuddizeewo kunoonyereza omukuku wa wansi kunoonyereza omukuku wa wansi okulaba nti mumuggyayo okulaba ng'afuna omuntu be gye tubadde mmanju kuba nze nkuza okutukaano nga sirabanga ku Museveni ku maaso ku maaso naye leero pulezidenti mulabye barakallahu fikum assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh amanyagange amina narubega omuntu wattwe yakusibwawo ennaku z'omwezi nga abiri novemba 2020 tunoonyereza okutuuka na kati akyabuze hasani mubiru sanyo banami aramusizanyo banami nze maama wambo wakusi mwanange yabula ennaku z'omwezi 18 December 2020 nandekera abaana mukaaga nebamujja mu kiseera nebamutwala essaawa nekyanoonya nalabika nebaza nnyo ekibiina kya NUP wadde okutula nalabika naye mwebale nnyo mwebalire ddala okunoonya naye mbadde nsaba omwana wange mbowa musisooba gyali bamuno oba yafa bampa amagumba ge gaziike manye nti yafa kubanga obulumi ebirimu bw'amaanyi nnyo Uganda amanya agana nze kikulu ngerwa asibuka musaza lya Sakingo disitulikiti ye Kyankwanzi naye nga sinabaddenda wala nnyo soka okwebaza Katonda olw'okutuwa abakulembeze nga Kyagulanyi okulengama ku nsonga bana ntula kubidde ewange nendala soosa makona nnaku nga sirabye muntu atuwanirira ekyebakibaliza ddala nga mukama abawumu nze taata wa Michael Ssemuka ye mwana wange omubereberye namuzaala mu 1975 ng'Amini yali ku ntebe
nafayo nyo ngo muzadde wafa kumwana we nemuwerera nemutusa we yatuka na inga atanso kwesima na nange danso kufuna obwegwerero n'okwenyumiriza mwana wangu naye jambo bakonga abili mulumu batobe bano bwe bamugira akasimu nti maite bamwange ne mbabuuza bamuddi bandi nti abadde wa NUP naye bamagye ne mbagamba ye abamagye ate bakwata batya abantu nti nate abadde muwagizi wa NUP naye nze wange muliraanwa wange mukatuliki n'omulala musiraamu nze ndi mukulisitaani naye sibalinaako luyombo era mbasamba bulungi ne tukwaŋŋana mu kafuba naye ennaku zino okubeera owa NUP kozi nakyo abagamanya amateeka batuteeremu nti kutoto wagira kiri mu gavumenti musango nakyo tukimanye nti kutoto wagira ali mu gavumenti kuba muki olwo oludda lw'opozisoni luveewo kubanga kwamini bino byonna tebyaliko naweerera maiko nga mulinamu essuubi banamwe bwe mubalina nga mubalinamu essuubi bwe batyo n'abamuwamba nabo balina abaana era nabo babalinamu essuubi nga nange gye nnina mu mutabani wange bwe nalindirina nsaba singa kisoboka oba yafa oba teyafa bamutuggireyo tumuteeke ku bijja bya jjajjawo wali kugambe nti awumule mirembe bwe kinja kuddako ku bakama bange omuganda alina engereza olugamba ati nvubukutu za musota n'omulala n'agamba mbwe nungu ekaliize ekisa bwe tunadda wano okukwata ebintu n'ekisa ate tujja kubanga tekulina kyekukola tujja kubeera nga wano mbatuwoza tuli ba NUP tuli ba NUP naye nga tukoma ku kwogera nandisabye ku mulundi guno ate wabeewo nteeseganya empya tukoonye bwe bannayuganda ate okubeera emmomboze tukaaba amaziga ate nga n'okutufuusa enswa za luguno kubanga ewaffe eyo ettaka balitumazeeko ekyo kankikulumbe ttaka tetukyalina bwabaali abataka kaakati ffe tugamba ati natunyenda enkolyawo omusajja yaki mukama wange sirina bingi naye nze noonya bwenkanya oba mutabani wange yafa omubuulizi yatugamba nti buli kimu kirina ekiseera kyakyo n'omuntu amanyi okukola obulungi n'atakola ekyo tagenda kusenyulibwa buli muntu ali wano akimanyi ti omuntu ogenda mu kkooti n'owooza n'osingibwa oba n'osinga bakimanyi wabula balina akabeere n'olwekyo nsaba bwenkanya abaana baffe babate oba baafa bagambe ti emirambo giikino kukyalina wetuyinza okubaziika kama wange ozinja kukujjukizaamu edda waliwo abantu batuumanga amannya waliwo edda ennyo awo mu nkaaga musanvu ndi mukulu waliwo omwami gwe batuuma kawenkere ate bwe waayitawo emyaka ne tufunawo kijambiya mbadde nsaba abakulu abamanyi ku kutuuma amannya n'omulembe guno batutuumira omuntu erinnya mukama wange ebyo byebyange mamanya nimabaddemmanya erinnya andibadde ngampira ddala wanogam
Abantu basawe mbeera nga tebaga kuntwala ne banzirusa ne basuwa mu kabanga ne bansirika mupiira gw'emmotoka wansi ogwali makati ne banvuga ne baneetolooza paka Buyogere nasemba okutegeera nga ndi Namboole nga bavuga Northern Bypass ne bantwala mu kifo kye saategeera ne batandika kumbuuza waki weeyita musayi gwa Bobi Wine. Bobi Wine akuwa ssente ku akawunti wa akawunti namba yo piki za kulira zowa abaana sente ozijjawo ezimuteeka muki mu situlago ne mugamba atalina sente nemujampa naye gyasinze ndi munankyukakyuka era mukkiririzamu nze nganze nabaŋŋamba Alex twagala otubuulira amazima nga tetunnatabuka kujjayo mbeera ne baŋŋamba Alex oba ogaani gwanaamanya tugenda kukutuusaako ky'otamanyi oyinza butadamulaba ku mbulamu bwo. Ne mbagamba oba munzita munzite kasa mukama yanyambye nakitegeddeko muno munoonya ne mbaako ne gwe ŋŋamba ne gumu atumye nga mbega nawadde ennamba yo omuntu ali awo ku dduuka lyange agiina ne bantu abo kifo kye saamanya ne batandika kunkuba bukubi nadda eno ngulu nga nzigiggwamu engoye zenna njika omusaayi mu bitundu by'ekyama mu mannyo mu bitundu byonna nga njika omusaayi ne baŋŋamba nkolagana kitulina ggwe ne Bobi Wine. Zinali mmanyi bye baagala okumpuliramu byebituufu ne mbagamba kutuusa ggwanga kutuusa Museveni mujyango yinza nteekeko Bobi Wine mpaako ezikirizaamu ati bo bawulira buwulizi busungu ne batandika okumpa nagenda okudda engulu nga sikyategera kiri ku nsi ne babawo omusajja nja naŋŋamba Alex osazeewo okugumira ebyo nabyo oyitamu ne mugamba boosi nze ndiriwedde oba nafudde dda ggwamanyi kola kiwagala kyonna ne bankuba nzenna nagenda okudda engulu nga ndikireka kubayita kuwembule wembule nabawo akabanga naye nga bajja ne baŋŋamba Alex ebina tubiveeko tukolagane naawe otukwegerenge wakyakula ne mugamba siina kyemmanyi ekyakyakula jasi mwagala bagazi nga nze oba n'akasente ne bala emitwalo etaano bakku nsiga z'okumu naye nga ntadde mu situlago sente kyekyokka kyemmanyi wakyakula ne baŋŋamba Alex gwamanyi tugenda kwongerayo wa ne mugamba munyongewo munyongereyo nagumma olw'embeera gye nasanga kuba nasanga mu kkomera y'ekireka jeno gadafi nga omanyi kusibiddwa naye akagenga kanene nnyo basi wemanaafe nabyokugwa kati otegeera mbono ndikireka nasanga gadafi yawandiika jeno gadafi obusibe bukugwa naye buwedde butya ne nziramu amaanyi ne ŋŋamba kisobokala gadafi yavaayo atandike buli kimu okweyisanga we neeyisa kuba nvaako baki nakijja kike nitandika okwekola ebinenyimenyima za Bobi Wine ne banvuga ne bakusemwayo nenswa ennaku zaali oba nga musanvu ne banzijjayo ne bantwala n'ekireka n'embeerayo ne banzijjayo ne bantu bakusemwayo naye baganda ne bagamba ebigambo bino munadda mu kutya n'obutawa bavumu kugenda firwa abantu bangi baganda baffe bali kusemwayo eyo
mutenda lusozi wa makerembu lwa bayivu netu ino lusozi wa semayi olwa batemu olwa bakanywa musayi baganda bafubajibwa mwenja bakulwa masanyaze nabakazi mumwira bawo ne baba kuba ne bakuba mabere bonale gatulika tulika ne bakaba nenda tulina chabakolera just solo madama imuga binu baba kumuna ye tusika ko che tuliko baganda bafe banki bawira ne bibi murumu just muzimu mwezenja uwo bazita uwo gezenja uwo neze chemani nganze binji naitam na ye ekibale kisiye bange ne ngese na baba de bagala tukulagane nabo nenganze nga bale musayi kwa Bobi Wine fuka ta musayi kwa Museveni kale kugamba ne sarawo okubyesu luwanga ne ngamba a ekija kijjo bakufa kampiro ku mazima neze chemani baganda bange mwina ndaga mu chimanyi edembe kibali gula edembe bali gwanja tuve mbino bintu bade mu munu people power kwani kabwani simu mukono jaga atwe kirize mu ngafe kisoko kubawo kujja kwa mama Museveni baganda bange bye byange bakta kali wa Alex msaidi wa Bobi Wine mukama mulungi ekisera kyonna mbali nyo njagala okwaniriza bakadde bange abakulembeze mu kibiina kino era ne mbeebaza olw'obumalirivu bwe mwina kuyamba abantu baffe abafunye ebizibu amannya agange eze sindikati wa James ambeera Bulemeezi nga ndi Nakaseke Central tusa okwebaza kwange eri omubaka waffe Alan Ssebunya amangu ddala nga amaze okuwulira nti omwana akuse muwala wange oyo yankubira essaawa mwende kumi agamba twalumiddwa batubbye ffena n'abaana bonna waliwo n'ebyala ebitobo ebiti nabikuba emboku ezawa kaakati neetegeeza bannange bannange nafunye obuzibu sijja kubalimba nze ndi bwenyalira era ndi kyeyamaani ku kyalo nkokonjeru era mu lutalo luno nayabirimu nnyo era nali muwagizi nnyo neŋŋenda essingo nenkoma abaana bange nga mbalina mukama yampizadde ate ng'enfunyange yali bulungi ne mukama yanyamba abaana bange ne mbataasa ono mwana saali mukalaazi giwakuna nali naye naye mukama yanyamba abaana bange ne mbaggyayo mu lutalo tebaalwala tebaagira ki kinnumba nnyo okulaba nti ate olutalo lwetwalwanga ate abantu bennyini be batta omwana wange baamukuba bubi nnyo bannaye tusa okusooka munsonyiwe okusaasira bannaffe ababula nze mpulira bubi nnyo bwe mpulira abaana ababula ate ne mpulira bakulu bannaffe abamu nga bagamba tibeekoza bwekoza kibi nnyo omuntu omukulu oli musajja mukulu oli mwana mukulu oli mukazi mukulu oli muzadde n'owulira ekizibu nga kituse ku munno madde njagala tukwatagane wamu omuntu nebamuma temwagalana n'afiirwa ebimpalala ebyedda wali ebbali kaakati kitalya n'atwalibwa n'amali bbanga ng'anoonyezebwa mbadde nkyayogera sitole mukulu Ssebunya ne kunya omubaka we Nakaseke ne bayogera bana omwana wa chairman wakuze omwana wa chairman yakuze kyokka bwe tuli mu kibiina ekimu tebaafa naye abasajja bano ate ne labanga baagira ki banfaako era okutuusa lwe baakola kyonna ekisoboka omwana n'azuulibwa abaabakuba bubi nnyo ono muwala wange waagala okujja nsendabe ane mu fesi yenna akyuse ne ngamba obayoolo oba siyoolo genda okulaba nga ki yeye ne bakuba akagaana bakanga akatobe kati enkooko ezaabayebalebanakulabanti babula sina kyenyiza basabira ye mukama yoyokukaekaali waggulu bwenjagala okubakwasa otegedde omwana wange ali eyo kati nina obuzibu omukyala ali muduka omukyala mulwadde nnyo kasaawulira nti omwana waali otegedde
ebigambo banya mpulira ntabuse naye mbeebaza katusabe katonda yeka ye mulamuzi yebaleko basebe ne banyewo Mr. President nkulamusizza amaanyi agange nze ti wasirivia nga ndi mukyala Kalansharif ali kitalo naye emisinga muzeeyi abyogedde nze nsaba kwebaza Mr. President neyansaneyanse yona byemukola musalubongoya webale nnyo webale ddala kubanga sikukubira ssimu n'otanyamba kifula kikulombereddewo nnyo komye abo bana ebisinga byakukulogera kale omanyi ebintu bino tubyogera oluusi abamu ne balooza byakusaaga tuze tugamba nti ensonga zino ez'okutta bannayuganda ez'okubuzaawo abantu ez'okusiba abantu mungeri tategeerekeka oba oli wa kibiina ki ebintu bino bivumirire bikyabwe kubanga fenda bitukwatako era bali kuba NUP ekyoboolyawo nabo bajja kusalako so nsonga zino kikulu ne tuziraba mu ngeri etali ya byabufuzi bano bannayuganda era tujja sigala tubanja abantu bafema kambite Secretary General aje ayogere gye tuli Deputy Secretary General Deputy SG onoomaliriza oyite SG then SG ajja tuyitira Dr. Excellence So President wange Secretary General wange ababaka ba Parliament abaliwo abakulembeze bannange mwenna mu mitendera egy'enjawulo ba mayors Lord Councillors Street Council Protocol abazoganyi basebo ne bannyabo assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh President nsonyiwa tubadde wano abafiirwa abaabwe ne boogera waliwo oluyimba lwe bayimba baba kati kye bayimba bagamba nti bamukisa abafiira mukama bamukisa abafiira besinye nga besinye abafiira mu mukama akitegedde kubira mukama engalo walayinza okufa ssenyiga kisenyiga yakulumye covid n'akutwala oba okufa ensiriti yakulumye musujja ne gukutwala ofe ssasinga olwalirya strabo ebifaananyi bino bye mulaba singa baafa musujja twandibadde wano nga tuboogerako twali yandiboogeddeko abaafa bambi nga basaalumanya kitalo nnyo abaafiira mu struggle tuli batwala nga bazira ebbanga lyonna Mr. President baasomye ebyawandiikibwa mu Bible nzikiriza nkusomera ekyawandiikibwa mu Quran Surat al-Duha Bismillahi rahmani rahim Allah yayogera atati wadduha Allah alayira amacha anakantu kakyusikagala kunkolaki wadduha wallaili idha saja Allah alayira kumacha nalayira ekiro namala nagamba nti kakyusa nosikalaba tibuwali mulekwa sakuyamba
wali mukomera Arua katunda te yakuyamba wali mu ghetto sakujayo ne mutwala mu parliament ate kati nga tugenda mu state house surati toha Allah na agamba jibono jukina nga bamulekwa n'obalabirira abantu bawadde obujulizi wano jukide bamulekwa n'obalabirira naogenda maaso ng'olemerako eyo Quran bukira bikula surati toha naogenda maaso ng'olemerako katonda ajja kutuusa ku kyoyagala twagala kugenda entebe mu ntebe insha Allah tutakutoola Mr. President, bwobanga oyina ennaku ku mutima ng'obikkula mu Quran surati toha egenda kugumya omwana ono agambye tebajja tuwa bwenkanya kituufu tukimanyi tebajja tuwa bwenkanya naye tubusaba tubusaba babutuwe kati ate tugenda kulemerako omusango teguvunda oluyingira entebe mu ntebe tusooka kunoonya abantu kolako obulyaza amaanya ne batuttira abantu baffe twetuuseeko obwenkanya mukamange president zikiriza nkuyita abaka ba parliament abali wano bonna balina commitment gye basazeewo okukola nga bo abaka banange mujje muyimire wano tetugenda kwogera olw'obudde essaawa nziraba naye bwe balabye ebigambo ebyogerwa wano mujje njogere ebyammwe nga mutuuse abaka ba parliament nina essanyu okubategeeza nti abaka ba parliament beewaayo okubaako kye bateeka mu kitavu kyaffe kwe tusinziira okukola ebirungi nga bino naye bwe balabye ebitambula wano ne bagamba oba kituwaayo nakyo tekimala ne basooka ne bakola commitment ku lwaleero okuteeka mu nsawo erabirira abaana abo bamulekwa shillings obukadde 5 buyambeko bamulekwa kati joyo nga lwakyali mu banka era ne basalawo bwe bava wano tugenda katwogere ne caucus eyinza okusalawo ekikole buli mwezi naye kino kyo tugenda kukyemalira obukadde 5 abaka ba parliament nga tetwebuuzizza ku balala bonna tubuteeke mu nsawo ey'okulabirira bamulekwa bangambye bagenda mubamanyi eyaha twawaayo okuva mu palamenti teri kuzikiza tugenda kuzoganya naro na mutima naki ole yatuyise mu palamenti bwena kuzigwezigwaka tuyita tugenda kugendayo tumulage faya nga tuli munda mwennyini panga lwanatuganya ne mugende tujagenda tuyimbe olutalo nga luwedde panga lwanagatenjala ekimbe mufulume wano tujabikola mukama wange ebigambo bimala zikiriza kuyitire secretary general ffe owekitiibwa bakyamutawaanya ssebo owekitiibwa rubongoya abantu bano bakulindiridde okwogerako gye bali Ewa bakuzoganya kakala keko, kasmailo keko, mashallah. Sasa kukula wa mumu wengalo, Secretary General. People power. Mr. President, the NEC members who are here, leaders, honorable members of parliament, mayors, and councillors, leaders at different levels. Naye okusingira ddala abagenyi baffe ab'olunaku lwaleero families z'abantu baffe abaafa ababuzibwawo abali mu makomera n'abo bwe baatulugunya abali wano olunaku lwaleero it is very very sad that it is 3 years since the unfortunate events of November 18th and 19th And to see that there has been no justice, there has been no accountability, is really, really criminal. But there are two things I want to say. One is that, as you've heard from all these people, it's proud because we have not abandoned our people. We have, with the little means that we have, tried to help them.
each of the families of the victims. That is, and I'm really to tell you that the cost is huge. As you heard, some of the missing people had up to 20 children, some of the people who died up to six, three, four children. So you can imagine what we have to deal with. So many people who need this help. And every month we make sure that at least we extend some assistance to these families. Every time when the children are going to schools, we try to help them. And I want to at this point appreciate our comrade Shifra over there, our welfare officer, for a job well done. I wanted to appreciate her because she's the one who's always in touch directly with these families. And of course our human rights officer over there, Ambrose, who is always also assisting them. Secondly, on the legal front, we have, I would say, tried so hard to get justice from the local systems. That is why we went to the Human Rights Commission, we have gone to the courts of law, and there has been no commitment from the regime to do anything about these people. So that is very, very unfortunate because in some cases, we even have court orders. For example, for Alex Kaliwa over there, we got a court order shortly after he was abducted. But the Museveni regime decided to ignore that court order and they held onto him for 3 more months from the time a court order was issued for his release. That said, we are continuing, we are not giving up to ask for accountability for these crimes against humanity, and we shall continue pursuing justice to the very end. The final point I will mention is that I hope all the leaders of NUP, People Power, and all of you members who are here today, whether you are a foot soldier, whether you are a counselor, every time you are at the verge of giving up, always think about these people. This is the reason why we are fighting. If you are a leader and you feel like selling out, think about these people. Think about the families. Think about the tears of these people. Someone who has not seen his son, his daughter for 3 or 4 years. So that is one of the driving factors. Some people ask us, why do you talk about human rights more than you talk about alternative policies and all that? The beginning point, ladies and gentlemen, is human rights. If someone has no right to live, then you cannot talk about other basics like healthcare, education, and other things. Of course, we've been talking about those as well. But it is the question of human rights. The people who are missing, the people who are tortured, there's the torture survivors movement. But you have torture survivors. Yes, they are seated over there. So, many of these were tortured, gruesomely, and all that. So, and then you say that you question why we talk so much about human rights. So those are the 3 points I wanted to make, and maybe I'll quickly put them in Uganda. Echoka, Okwebaza, families zaba na bantu, tuina categories inya, muluzum tuzita 4 Ds. Twaita the dead, the detained, the disappeared, and the damage through torture. Abafuna damage, ngabatu lukunisiwa. Ezo categories inya, zetonge lako ndakuruwa lino. Abatiwa, abawambiwa newabuzi wao, abatu lukunisiwa, nabo abali makomera. Tukazeza konga NUP, okora bulichimu, okuyamba kukufamiliza wa nabantu. Era nebaza awaka wa parliament, nabantu, abalala abatukwatirako ku mulimu ogwo mubawulidde abasinga wano babadde bakyogerako tuyambakoko balabirirako omwana omu n'ebirala bwebityo naye nga bwe muwulidde sister wakamuyat oli bwabeera n'abaana bana ekibiina nekimuyambako ku mwana omu kyakitegeeza nti abaana basatu bakyaliyo tebalina buyambi. So obwebuzibu bwe tubadde nabwo naye nga bw'olaba bajeti yaffe kusende zetufuna usose zona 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 ndoza more than 50% tujimalira ku welfare ya abantu baffe kubanga tetusobola era
twebaza Katonda nti atusobozeseza olw'accountability okulaba nga kisobodde okwachivinga n'ebino ebirala ng'ekitebe kyaffe kino, naye ng'ate tulina obuvunaanyizibwa obulala bw'okuyambako ku bantu bano n'abalala n'abalala. So njagala kutuusa okusaba kwaffe eri abalala mwena mwena abali eyo abagala kuyambako bano abantu baffe, tujja kubategeeza kutya bw'osobola okuyambako welfare department yaffe okulaba nga bagenda mu maaso n'okuyambako ku bantu baffe bano abali wano. Era njagala kwebaza ina absentia first lady waffe, naye ensonga eno agikwatako nnyo era akwatagana nnyo ne welfare department yaffe okuyambako ku families era n'okubafunira abantu. Osobola kuba oli eyo ng'oyagala kutwala omwana omu oba abaana babiri oba okuyambako famire emu, tutuukirire tuguwe contact ne families ezo tulabe butya bwe tubayamba. Abaana bano tumekingeshwa nti basoma time etuuke nabo babeere mu Uganda nga basobola okubanja n'okusaba obwenkanya eri abazadde baabwe n'abantu bwe batyo. Ensonga endala gye njogeddeko ebadde ya accountability gye tugezaako okukola. Tugenze mu kootisi za wano ne tugenda mu kakiiko k'eddembe ly'obuntu, naye mwalaba oyo mukyala wa Ngadya ng'avaayo nga talina na nsonyi n'avaayo n'agamba tyoboolyawo wano abantu ne bagamba baabuzibwawo gyali mizimu tebaaliwo. You can imagine kye bategeeza bano abantu be mulabye wano bali mu katemba. Oyo mukyala wa Ngadya ye yabyogera, naye abantu bavuddeyo era ne beeyogerera era gye bali. Era njagala n'okwebaza ababaka baffe ba paalamenti olwa sitepu gye batekinze okulaba nga baprotestinga against the abductions ne violations z'eddembe ly'obuntu in every way, n'okulaba nga mufunye obudde mukyalirako bafamiri zaabwe n'ebirala bwe bityo. So tubasaba buli omu alina ky'asobola okukola okuyambako ku bantu bano nga bwe mulabye omulimu munene nnyo kubanga kategori ziri nnya. Era njagala kwebaza honorable zake y'omu ku abo waliwo abantu be balabirira mu ssomero lyabwe eyo be baatwala ne bagamba bano ka tubasomese. Oyinza okuba wano ng'olina essomero ne tukuwa abaana n'obeera ng'obayambako ne tumekinga shuwa nga basoma naffe nga bwe tugenda mu maaso n'okubayambako mu buli mbeera. Ekisembereyo ddala gwe mulanga gwe nkubye eri abakulembeze baffe ne bana nkyukakyuka mwena mwena abali eyo, tujjukirenga reason lwaki tuli mu struggle, nga tona va ku struggle, nga tona busabusa lwaki ndi mu bino, lowooza ku bantu bano. This is the reason why we are still struggling, kubanga twagala obwenkanya eri abantu baffe ababuzibwawo abatibwa n'ebirala. Era pulezidenti n'akakiina olukiiko lwakola nalwo lwasalawo nti ku kitebe kyaffe kino abantu abo abaana be twateekaawo babeerenga ekyo eky'okujjukiza buli omu anaayingiranga wano alabe Frank Senteza, alabe Rita Nabukenya, alabe Kibalama John Bosco, alabe Yasin Kauma. Ebyo bifaananyi ebyo si bifaananyi, just it is a reminder. Twagala buli muntu yenna ayingira wano atunuulire ebyo bifaananyi. Gwe ng'oli mukulembeze nga tonagenda kubeera mu mizannyo zannyo egyo, ng'oli kansala nga temunagenda kulonda sipiika wa NRM, ng'oli nga tonakwata sente z'ekibi, lowooza ku bantu abo abafa. And that is the reason why we are still struggling. N'ebigambo ebyo muzikirize, nyanirize dokita era bewawadde wa dokita president waffe w'ekitiibwa Kyagulanyi Ssentamu Robert Bannayuganda bwe balonda era nje ayogereko gye muli. People power, our power. Thank you Sebo. Banayi mwetulire kumansi. Mukama leero ndize n'ennyike gy'oli, era leero nina ebibuuzo bingi ekitegeeza ku byonna Mukama by'okozedde kusiima. Thank you, thank you Senator David.
agenze wano napo wa dokita na hizi tegedo wapa apande wa dokita wa chinansi wa baganda bangemu ina basiko ndi banyabu family zaba nafe abate mulua ababu zibuao na abamu inaba na ababali mbakomera balamu siza. I want to salute all the leaders and all the friends that fearlessly stand with us as we pursue justice for those our comrades. Ngenakuzo mwezi 13 August 2018 na survivinga okufa. Mbadde wano nga ndaba mama wa Kauma ya Seni. Era mama na mwina family za bana twebate mudde njagalo bebaza akensuso olokuyimiriranga na fe kubanze ekimo ku bintu ebisinga okuzitowa ku mutima gwange kwe kubatunula maaso. Mama wa Yasini Kauma tewali andi munenyeza okunsongamu n'agamba ngu omusajja gwe gwe watisomana wange kubanga kituufu abata Yasini Kauma bali bazze kutanze. Nali nakavamu kifo ekimotoka ya fitundra kati kibacha wambidi mwaruwa Yasini uyatula eba mkuba masasi againo kubagangi na ukuba nti mama ontunulila angatonsali na musango kuochi manyi abate mula muganda wafe oba manyi tukuibaza ulungula ba mazima na ate lano gaimili lako na mwefamilizo na zona mweba lenyoba nange chifula changu kukulwa njiri ya mazima muze mbalaba abantu wa Museveni bako zesa gabaga la ate mwebabatani nge ate mwenenyefe ye ate mwelaba antu ate mwenenye abuwa victim mwebali yedara kuhini ya nafe we have special days in NUP. We are supposed to be celebrating the day when we launched this party because we are making 3 years. We've never celebrated that day because we have special days that were imposed upon us. There are days like the 13th of August, our Heroes Day, and then there are days like the 8th, the 18th and 19th. When we now was about to suffer, we mpaka. Nizifukana kukuru. Ngati tuwache ya gali ya. Kwa tuwanji ya gali nyo. Ukujia kuzanga jasi. Unakulua 28. Lilo tuweze zeni ya kesatu. Kwa kuno mwaka. Tupate tuino kutu-celebratinga. Emiaka jetuweze za. Uchanga tupanju ila ichimina cha National Unity Platform. Na waliwo enako ya kutuze watu kaka koko kasi. Ngonu nakulua 13 August. Lubate muna muganda wa fe Yasini Kauma. Nabala labanji. Ulunakulubansi wa marua. Nolu naku ulua 18 ni 19 kulumukulu tuwakande tuinakukola lunakulua jo edamu alabi ukweto lensio na gabana Uganda beka lakasa abana angabako lebi yukizo ulua abanafe abasuka mchikumi mwata ano abate mulua ni wakwande government ya Museveni ya gamba bata atano mbanabuka tuwasa zeo mkulu ugonde utakukula lunakulua jo ngabu mwate gede tuwakulua madiru kulu nyo eri wachaba zinga wabusoga na Uganda yuna kuba yabade imbaga ya ise bantu na ine bantu wana bebusoga mwena mwena tuwebaza kubanga katuchiru wabusoga yali ya mpita netimu yange publicly ngabu mwalaba ilana wade siri mkwanga na ina mikize shua kuma honga kumina msangu chiru no. Era nga bwe kirina okubeera nga bwe kiri open omusango gwa Museveni n'amajege naye nga bwe badde enkola ya Museveni nga atemula omuntu wo nga bwe batemula Yasini oba Kirumira oba abalala bonna ne basindika kusasira ne bagamba bwe mutwalire miliyoni 10 oba miliyoni 20 ono yagenda mu kooti era kooti ya ne bagamba nti bamuwe miliyoni 5 ne bagamba miliyoni 10 ne bwe babiliyoni tesobola kuzza mwana wo so tukuyozayoza. First, okufuna ekiragiro kya kkooti ekiraga nti Museveni atemula omwana wo naye tekikoma awo njagala okubajjukiza waliwo munnayuganda
ya fageti ya mkubi ya Amerika muna Uganda mchala bamu ita nakajiri nakajiri right nakajiko na iwa gena mkoti omuli ilida ulo kutemulu mana wabwe family waino jiri ilida milioni za dola mwenda ze bilioni ezisuka ana eza Uganda atenga na zote zimala. So wechibanga cha bwenkanya omuntu wabate mundo omuntu na dalo mwana bokuwa kulirira family baino jiririra ekija omuntu wawe natera tutwagala bantu bakukutibwa kubanga tewali sente sobala kola chi kuliwa kulambo wa muntu atene ekirala mwai museme ni chako lukote sase ndige wa msasule obaya lagide, obakoti esali ya lagide echandi sose chandi bade tuwa gatumanye ani ya kuba amosisega wa amasasi asiridwa kwenye kusasulo no agenda tomu lala nomu lala nomu lala na hicho tichile ya u luachi kumanga tumanyi alagira kutemula bantu kamu bana angiwalu ensiche tabagamba jaga njibagambo unakuluwa liru mwe abafiru wako abantu wa mwe mwendanga kubina mnane kubina mwenda Museveni ye ya lagira ukuta abantu wa mwe mchindamu Museveni ye ya lagira ukuta abantu wa mwe ela ya bayo ni iwana ntialaba abatuwe kalakasa na lagira manje gabakoleko ila manje ni kakolo mwumulonji national media and all of those watching us from abroad that for a long time were castigating Idi Amin for massacring Ugandans. Well, our elders told us and gave us those facts. But today, as we are here, we know that there are people that we knew, our fathers, mothers, brothers, sisters, children, that were killed by Museveni. Tukuseva tukama chamini ya temo la angamandu. Na hifu tuina chetula yeko mbula mubu wa mfitu. Ngana maziga chetula kasa angula kala. Ngamandu wa mfibate na mandu we. Njaka loba za muamani, tutuna umu la tuko lagu tuchetusobola. Atesi Museveni yeka, aina abantu bako lana bo, bako zesa, nadamu abaina abantu wa mwababu zibu hao, omuntu akule mbele ukubuza wa abantu, jaringa damulira. Damulira, birunji, abelo kandiho, nabalala, tuwa manyi. Tugenze kuli platform, musio na, eyakalo wenkanya tukuzema tugambo wenkanya mwizo kutwale banga nebu mara nebu imuka era mujja kulaba nga bukoze mu bulamu bwammwe nga mukyali balamu olunaku lugenda kukyanga Museveni mumulaba mukaguli nga mulaba ddamulira mukaguli nga mulaba muhozi mukaguli nga mulaba kandiho mukaguli olunaku olulujja kukya mbasaba temulekera ngawo nebwendi basiriwo mufubanga okulaba nga bana batemu basasumira buli kye bakoze abantu bano kino kinakoma kufe kinakoma ku mulembe gwaffe kyanaku nnyo ditwogera baganda baffe tetubayina olwaleero naye nga Secretary General waffe bwaki bagambye njaga okugendo kitanya titwateekaawo abamu ku bannaffe abaatemulwa tebajja na ku bisenge bino singa tusalawo bateekako naye twabateekawo nga kijjukizo era obubaka bwange buno obusembayo njagala kuwa abakulembeze baffe mwenna abakulembeze abensimbawo abakulembeze mu kuweereza mu mpereza ez'enyenzi enjawulo abacommunicatinga ku social media namwe baganda baffe ba food soldier namwe muli bakulembeze njagala okubasaba buli muntu alirowooza okulyamu eggwanga olukwe tunuulira omusaayi muyise tunuulira omuwendo ogusasuddwa bano bonna bonna tekuli yali esimbyewo basebo ne banyama abo bonna bonna tekwali anoonya office tekwali alina musaala naye baatemulwa so buli w'olowooza okutunda ensi yo batunulire nalinga musajja musanyusa nejaga mmanye nti buli gwe mulabanga mbatabukidde muyitangano ne mulaba ebifaananyi ebyo buli mwe mulabanga nyize obanga nyombye nga mukola ebitajja mu kisuubizo kye twawa abantu muyitangawo ne mulaba
nalabye mama lususunga bakita abatisa tisa timwino kudaye mu parliament njagalo bategeza timuli mu parliament ku invitation ya nita mogo si abaita abantu bebaba londa bano bimulabye wana bayibuyana bamama batata bebaba londa era baba londa kutusa dogozi ya abantu mweba councillors, mweba mayors, nabalala bana bantu webaba londa ila tuliba weleza babu batusaba chintwechi kutusa dogozi yawe chilino kutuka jaka lubaza mama nivaganda bangi bajuki zenji waliwe mikorobero vingi nyomo sione vige na maso na etu ino mkisa ntife amaso kensika tutunulide nyo kusige mitundu vingi mwafrika ilo mkisongo tukukoze se mwavali mwavali ku social media mwavali ku Facebook, ku Twitter, mwavali ku TikTok che mungo na sicha abwe usa ensonga lwa chimu sebe nianja ku Facebook wano kuwama nyi tika sukari kari kamonoze kena bangete mungo wa mungere maso okulabisa kubango okulabisa mseve nyi che chisinze omona fuya pako lwa lero eyo kamera ya mungo simu njoina ya amani okusinge mundu wawono sobole njiko zesa ngonafu ya ebirubiru wabi ya vana Uganda obango viza amani tuko ze buliche tusobola elanchi ya genokola kukupisha gena maso nga tuko zesa buliche tusobola binji kapwe mbagambi vige na maso musio na nefokasi tujifunye wano mu Uganda elanchi ya genopate geza ntibinobyo nanga vige na maso ya kwati wa ku kamera era byatemebwa temebwa nebikolebwa mu filimu ezenja ulu nga je twina katona ku lwalero ebiku mikutu jensi yona yona era mwe Museveni emusuza teyebase njagano chibagamba kubanga Museveni abadde chikozesa nnyo nga gamba aba NUP bali bakola mu sente tewali sente n'ezimu ze batusasula ne filimu ya peyo tetwaji kolera ya denusu chikumi na ye kwa making a sure nje uyo data tumuteka ku platform ayenziyo na obalero obancha obamyaka chikumi wabereo evidence eyo ebyamini babitunyumiza kunyumiza neri amusebeni ili line nomwana zalidwa lero nali zaliwencha chigenda kubera oluberera tebagumu nemukera ku machane muloza chikati abo bafa byagwa nenda omuguwa kwa Museveni ya kwamba la kugenda mubera kubulago mubulago ye n'abaana be n'abazzukulu so temuguwa nga mumanyi n'omulundi n'ogumu ati temukyusanga ekigambo kyammwe temugulirirwanga manyi nti bakozesa nnyo obuwanvu famili zetusinga okusinkana tubasanga ne bagamba twagala nnyo okunoonya obwenkanya naye kati omwana waffe yafa ate bwadde batuyise batuweeyo obukadde kumi tubiveeko olw'ensonga eyo bangi bannaffe bakeze ne bakkakana kubanga bamuwayo akasente miliyoni bbiri miliyoni taano bwagaana oba bwe bamaluzimu ate ne bamutiisatiisa namaliza nga sirise so mwe abatono be tulina abavaayo mu lwatu tubeebaza naye nammwe abatannaba kuvaayo nga mwabulibwako abantu bammwe bannange tuli wano mujje mutwegatteko ensi emanye nti abantu bammwe gye bali baalingayo esg waffe era kibagambye nti mukyala wangadya alinga atali muzadde yagamba nti bakibalama mizimu bakanatta mizimu tebaliiyo ne bakyala baabwe babano n'endagamuntu zaabwe bazireeta mukyala nabbanja amanyi kibalama gyali kubanga yamulabako n'amaaso ge mukyala kibalama ye prime minister wa Museveni yavaayo n'agamba kibalama alina omusango ogw'okutta abasirikale tujjukira abasirikale abwe bagamba babata 221 kibalama bamukwata 219 kitegeeza bamuta ne bamuleeta natta abantu ne bamuzaayo oke bw'aba alina omusango kibalama twagala tumulabe nga bamuvunaana mu kkooti bamamusalira omusango bagumusalire kibalama ne banne bwe baba babata batuwe emirambo tugiziike mu kitiibwa famili zaabwe zikkakkane abaana baabwe bakkakkane tetugenda kulekeraawo bannange temuggwamu maanyi temulekeraawo bassebo ne bannyabo bakulembeze bannaffe nsaba bwe tuba nga twetaaga guidance tutunuulire obulumi bwa famili ezo
tutunulie obulamu bw'abantu baffe bano, tutunulie n'ebigendererwa byaffe, but most importantly tutunulire gye tulaga, kuba mu buli ngeri yonna Museveni ajja kuvaako, mu buli ngeri yonna tujja kubeera mu Uganda nga tulina eddembe lyaffe. Next time we're there, mumbuli ingeli yonna amazimanga katonda mukuru. Museveni ne banne bajja kusasulira ebikolobero bibako. Kale nyowe bajjira kumpuliza mukama bambe. Tuyanziza sebo Professor Excellence, sorry, Doctor Excellence. Tuyanziza. Tugenda kumaliriza kwetuti kubanga basiga kumutawadde obumuli tugenda kufuna chance tukiteekawo wano naye president yagenda okusooka genda saba the media if we could relocate because we had not captured that moment so that we capture the moment of laying of wreaths first by the president then the families and then the rest of everybody. President atutegekeddeyo kalanji so ajja kuba wamangawo banafe abaze nafe nafena kikajja kuba wansaawo nga tumaliriza tonga ey'ebimuli. Let me request the president to lay stand yange that dream. I think the president goes first then the leaders are coming. And let's now invite the families, families of our Nafe, our Tiwa, to demonstrate our Ichimuli Jaffe. Families of our Nafe, our Tiwa, the Jutu Kiroalero, and Nafena to Jenga with Vaseludi.
basa bafabali already abo basoja ne bati mutwala mpola mpola soja kulinda otwaliwe ebijatandika ne famili zabana ebijuliaio